sebo na wali kusinza malaika waimba tiozana omukwano tukuwa mukama tukuwa echitiwa metendo mukwano gwafe
chacha chuna kusinzanga Mkwano kwange ulimulundi Mkama chuna kusinzanga Wewa uchuna kusinzanga Chacha chuna kusinzanga Mkama chuna kusinzanga Yesu chuna kusinzanga Mikono wakulu wa muvile Sinza mukama Muvile kachonda wafe Chacha chuna kusinzanga Weya mechona musichula Chacha chuna kundiwe musanga Yesu chuna kusichula Sebo chuna kusinzanga Alleluia, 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 Sinza katonda mbigambo yo sinza mukama katonda mbigambo take amaso katonda omwebaza kumaziza ke nakuzinezo kumunonya ero mugambo mukama teri akunonya na vira mwawo mukama katonda manye mukama katonda ati sikunonyeza bwerere ngabwa yogera katonda tamunonyeza bwerere aina kyagenda okola ate kyawedde damuse yo moyo Oja chira bako na amasu museyo mubili. Yeye nyini katondo muru wechitiwa. Yeye nyini katondo wechitiwa. Oh Yesu, tuye mseri nyale kure wechitiwa mukama. Oh sani de katona angatagwa Yesu. Oli wachitiwa, oli wamanyo, oli wabuyiza. Oh kora vikulu, oli nechisano kwa agara kunji nyai mukama. Amanyi gomanji nyo katondo wako. Sansi lako kwa amanyi. Na amanya atawangu wa jude chisa Oh Jesus Lord Yagala mukama no urambobo na Oba kuwade watana kuwachi Tumuangali Just love God, just love God Katunda tachaiwa Katunda tewe muemu lugunyiza Katunda tebamu kutogira Asingaranga ye mukama Obo fananote katunda ye katunda Oboli mulwadu, oboli mulamu katunda Asingara mukama Oh Jesus Lord Gwomulimu gwokusinza mukama Omulimu gwokusinza mukama Gwosani dokumize nyo chitanga atakwanga Gwosani dokumize nyo chitanga Gwosani dokumize wakatoda afata gwao Meme ange tendereza mukama Muti maka Since oh, yes. Yeah.
Sinza mukama katona bo musinza mbizu amanyira dante omwagala haleluya abasiwo obunji kato tumwagala ko bintu bwata nachya kya kuwadde love efa neka stovela mbizu no sinza mukama katona no mwagala amanyanto omwagala zinaloba faganda abagala kabaka nola bakasajja kaina kakanzu ka yurifu Choka ne kadda wali ne kasinza kabaka wako ne kamwagala Amina ngataina kyagenda na kawayi wa de siringe ekiku ne gwa to mind katonda ina janzo kukolera Haleluya no icho yagala kabaka wo Yesu Kristo mwagale oba yakuwa de chinto batana chi akuwa you glorify him yimuse wa guru lwachitiba Tetumwagala ko bintu tumwagala ko kya magero omwagala yeye nyini unconditional ngana iwe yakwagala ngabuli gwamala muwachi akwagali tewali nawe no mwagali mwagali leyo ngataina shi yakwadde naye ato kwagala kuvuga love motivates okwagala kuvuga omuntu kukolera ekintu amina
Ngamwa bachara bwimba somesu kuagala basajje musajje mwagala omuwunze. Bwe bwakutwara mu bond. Niko mulimu ko kubika ofisi. Enyanya zawedde twali butunguru. Afu peti yangi iruse. Kama yebasu. Mwagala unconditional labe. Kakati bana itwadde mukusiba. Twagala tumalize okusiba nakulwa lero. Hallelujah. Era njaga rubale kibale kyo kukiriza okukiza kutegeza aki ebyo kubibale byo moyo mtu kumulimu ekyo kukiriza waliwe kyo ekibala ekyo kukiriza ne ekirabe ekyo kukiriza ekirabe ekyo kukiriza kwe mtu okukiriza no sabiro omuntu no kukiriza nti agenda kuona oba no sabe sala haleluya neka akati ekirabo ekibala ekyo kukiriza kwe kukiriza ngo maze okusaba nokiriza nti ebintu byawedde dda amina osolo okusala enkoko nokisala ko obulago niyo manyi nti enkoko ensale ko obulago epapala nokusinga ennamu wanji era omwana omuto atya nnyo enkoko gyosaze ko obulago n'agira bawalinga epapala ayinza okudduka emisinde naye ate ennamu tayinza gidduka ayinza nokizanyisa amina kakati no sitani bwo mukuba ayinza okupapaala awo n'olabanga omulamu naye wamutemedde omutwe era omugambanga nti gwe sitaani ne bwova wano mukusiiba n'ofuna ebizibu ebyenkana wa mugambe sitaani papaala nnyo nga bw'osobola wawedde dda ate nzapa mukusiiba nenfuna bino ebyo byonna kupapaala kwa sitaani wamutemetemedda have faith kiriza nti museeyo omwoyo wakimaze dda ojja kirabako museeyo omubi amina nolwekyo njagala tumaliza okusiiba kwaffe kuno mala okusaba mukama kitange atagoo yesu nkwebazaayo mukama katonda okusiiba kwotuttemu kw'ennaku ettaano mukama ng'omanyi ebiseera bino bitulimu biseera bizibu nnyo eby'enkomerero era awatali kusiiba na kusaba tuyinza biyitamu mukama kubanga sitaani asituse w'amaanyi nnyo emizimu emisambu egyetutalabangako givudde emagombe gizza okulwanyisa ekkanisa naye mukama naffe otufiiriddeyo mu maanyi era tujja kubeera nga tubeera abawanguzi bw'otujja ngaoyogere naffe olunaku lwaleero mukama otunyweze mu kigambo eky'okukkiriza nga tumanyi nti wamaze dda okukola mu bulamu bwaffe era tugenda kulabako mu linnya lya Yesu amina kama yebaziwe kakati olunaku lw'enkya tujja kubanga abasuubuzi mubeereko wano ba business people naffe tuyige okusuubula mu biseera bino ebyenkomerero bino ebizibu ekonomi nga nzibu nnyo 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 amina buli ggwanga lyonna aba mu europe waayo kikulu mwe temuraba amawulire naye abantu bonna bali amawanga onna abantu bali mu kwekalakaasa ebyenfuna simanyi ki amafuta gali nnyo bino biki naye wakati mu kavuyo ako gwe katonda ayagala kwawula gwebyo ebyere byanjawulo nolwekyo kakati njagala tusumulwe muzimu ogw'obwavu amina era nga tewagala okugusumulwamu oteekwa okumanya ekiguleeta gulumba kutya era oguwa otya chansi okuyingira mu bulamu bwo amina gwonno tegutaliza gulumba nga bwe gusobola gulumba ng'emizimu emira gyonna bwe kirumba omuzimu ng'ogw'obwenzi gulumba essaawa yonna era ntera okusomesawo n'abakyala ng'agamba atya nze kankubulya musumba wange omwami sitegana na kusaba nti musabire nga nsabira kikooli omusajja ow'ensonyi atya abakazi ngaaki oho oyo kali nsonyi oyo nga yalumbiddwa omuzimu gw'obwenzi oyinza okulaba bwakala amina ngaffe katonda bwatwekiza oti nga obadde wa nsonyi n'akuwa amaanyi n'osobola okuwulira enjiri nga totya oli kyokka ng'obadde otya n'okwogera naye n'akuwa amaanyi ne sitaani buli mutu yenna ye tomubuulira nti ono wa nsonyi ono yakula atya asobola okwekiza oti nga n'akyamula oyo kali nsonyi oyo n'ajja kuleetera abaana basatu bazadde bwe amina nolwekyo tubagamba nga n'obeerangaawo n'ogamba nti nze mmaze omuzimu ogw'obwavu tegusobola kunnumba waapi you have to watch out
gulumba ng'emizimu yonna gyonna bugirumba. Haleluya. Ekikulu kwe kuwachinga utu. Abasinga obungi kugamba bwafuna sente ngo relaxinga ngomanya nti nze mmaze ntuse mu ggulu wa essaawa yonna sitaani alumba. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala nkuweka ekyokulabirako nga tugenda mu maaso osooke nkuweka background olabe nsula ey'okusatu ey'okubikkulirwa. Nolwekyo mu bulokole muno mulimu okumanya kugenda okutaasa ebintu bingi nnyo naye tulowooza nti sitaani atya ssente ate omuntu alina okumanya ate bw'oba n'okumanya ng'ate olina ne ssente ate awo ogenda kuba wakabi nnyo kubanga ogenda kukuuma obugaggawo. Nambi kitabo ki? 3 okubikkulirwa olunya 15. Okubikkulirwa essuula 3 olunya 15. Okubikkulirwa bakuyita Revelation ekitabo ekisembayo. Timmanyi ebikolwa byo nga tonnyogoga so tobuguma. Kakati omuntu ono nga munafu oli asaba olwalumu mu mwezi ate morning service atajja bagenda kuwaayo n'awayo ekimu ekyekkumi nga alowooza nti Katonda ayagala kimu kya kkumi okusinga omwoyo gwo. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo alina ssente zonna z'ayagala nga yagadde kufuna ssente ayinza okuba nga teyeetaaga zizo naye ayagala omwoyo gwo okusooka. Amiina. Kakati ono yali munafu nnyo tasaba tanoonya Mukama muntu wakoona mmere mande ku mande. Wakiri obeerengwa onnyogoga oba obuguma bwe kityo kubanga olina ekibuguumirize wakibuguumirize lukuwamu so tonnyogoga so tobuguma ndi kusesema mukamwa kange mucyo kubanga oyogera nti ndi mugagga era ngaggawadde so siriiko kye neetaaga gamba awo tubaddeko gamba enjiri etubaddeko nti kasitoofuna ebintu otuuse mu ggulu omuwala gw'okunoonya Mukama Katonda ng'obuwaavu kuli bubi osula ku lubalaza naye ofumbirwa omusajja ow'ekkolola alina emmotoka gamba nga nnoonyaki ku lusozi emmotoka ng'efuuka olusozi. Amiina. Tewabanga kintu kyonna ku nsi kuno kikujja mukubeera kwa Mukama Katonda kubanga ku nsi kuno kukyaliko sitaani. Sitaani tugenda muwona nga tuyingidde eggulu naye azirongaazi olikyali ku nsi kuno sitaani tatya bintu byonna bya ku nsi kuno ate ekintu ekyo kubeera kwa Mukama Katonda mugwe. Amiina. Ne bw'oligaggawala n'otutuuka wakiwala n'omugagga asobola okwetta neyeetuga omugagga asobola okuleka ebintu byo byonna sitaani n'amutwala n'olumbe nga tuliiko ddagala naye ekintu ekyo kimu kyatya okubeera kwa Mukama Katonda mugwe. Amiina. Otyo kubanga ogamba nti ngaggawadde sikyalina kye neetaaga otyo so tomanyi nga gwe oli munaku gwe asaasirwa era omwavu omuzibe w'amaaso ato tomanyi nti oli mwavu wawe yavuwadde dda kye nkugamba nti ebintu byonna bisooka mu nsi ya mwoyo. Haleluya. Byonna bisika akati ono yawa kyansi sitaani n'anafuwa atanoonya Mukama tasaba kakati w'anafuwa yamaze dda okuwa sitaani kyansi ya agenda mulumba akube ebintu eno wansi Mukama yeebazibwe. Wayavuwadde dda ekyokubiri oli muzibe w'amaaso tolaba sitaani tolaba kwagala kwa Katonda tolaba nkweza sitaani era ali obwereere oli bwereere kubanga omuntu bw'obanga tonoonya Mukama Katonda n'okulumbibwa ebirowoozo ebibi omuntu bw'obeera mu birowoozo ebibi obeera bukunye wa Katonda obeera bwereere. Amiina. Naye bw'onoonya Mukama Katonda n'otukula oyambala engoye enjeru. Haleluya. Katonda ayagala kugaggawaza ebweru ate n'emunda nga oli mugagga byombi ebweru n'emunda nga muli mugagga. Nkuweera amagezi okugula gye ndi zaabu eyalongosebwa mu muliro olyoke ogaggawale n'engoye enjeru olyoke oyambale. Kubira mugala ekigambo ekyo mwana wa gamba ayi Mukama nga sinagaggawala bweru kansooke ngaggawale munda ekyomunda kinankolera ekyebweru awo wamaze dda ogaggawale era bw'ofuna ekyambalo ekyeru kinyweze kubanga ekyambalo kye kigenda okukuuma ebyebweru
togezanga no dayo na nafua bino mbikugambe kubaka Katonda agenda kusumula makubo olwaliro. Esente tezikufuganga goli no zifuga no gamba sente tula wansi ngenze kusiba kunonya mukama nesente zikufuga gula chips gula chip olisiba olala ha wasiba obwedda weriire. Amina. Nengo ye njeru oyambale ate ensonyi z'obwerere bwo zireme okulabika n'eddagala ery'okusiga ku maaso go olyoko olabe. Ate osiga eddagala ku maaso ng'olaba kwegamba obugagga obwa ddala bwa Katonda ng'oli museeyo w'omwoyo olaba jjukira nti waliwo abakuteeka bangi bajja kuloga. Naye bw'obanga amaaso galaba Katonda akubikira naga nti wategedde oli mu kusuubula wategedde bizinensi egenda mu maaso neeraba waliwo agenda okuloga bagenda kukola kino na kino n'okikubirawo nga tekinavaayo. Abasinga obungi mujja wano nga mmaze kutuuka ku ttaka naye ng'ate Katonda yayandibadde yabikulaga dda. Aleluya. N'olwekyo njagala nnyo okusooka abantu ng'obadde ne ssente naye nga you are not watching, totunula. Bakuita kutunula okukenga nga tokenga sitaani tokenga kwagala kwa Katonda. Amina. Neweesanga ng'ogudde ku ttaka saagala okulaba ng'ogwa ku ttaka nze mpulira bubi nnyo mulokole nga bakusegerera yali yeepanka n'obulokole bwe tula ku ttaka tukulabe njagala olwali nsooke Katonda akuwanirire oluvannyuma tugende tusitule n'abaana abali ku ttaka wansi. Aleluya. Kakati n'ekisookera ddala ng'obadde olina ssente kiyinza okusuula n'ogenda ku ttaka omuzimu ogw'obwavu n'oguwa chance okulumba bwe kubeera nga you are not watching, totunula toyina mwoyo akenga sitaani. Njagala nkwongere mu kitabo kya Yokaana Yokaana essuula egenda kuba yakomeka ya John essuula ya 16 olunyiriri lugenda kuba lwa 13. Yokaana essuula 16 olunyiriri lwa 13. Naye bw'alijja oyo omwoyo w'amazima anaabalungamyanga amazima gonna. Anaakulungamyanga amazima gonna. Abasinga obungi temwagala kulungamiza ekyo ekigambo kye njagala ogatteko ekyokubiri nti saba Katonda akulungamyanga bw'obeera mu kunoonya Mukama Katonda akulungamya. Abamuyingidde ebitimba ojja wano musumba amabanja ganda bwibi nti kiki amabanja gamba batwala ennyumba yange naye Katonda yakulungamyako nti weewole ssente ezo. Haleluya. Abamukolagana n'abantu abafere oli n'akulya ssente zonna omulala n'ogula ettaka ery'empewo naye omwoyo wa nzima guli okulungamya naga mwana wange eyo gy'ogenda okugula ettaka lya mpewo. Mukama waffe yeebazibwe nga Katonda akulabula. Amina. Gamba ayi Mukama tondekanga mu kizikiza onungamyenga nneme okuyingira ebitimba bya sitaani. Aleluya. Mukubira mukalu Katonda ng'okola mu ofiisi mukama wawo kwagala nnyo ng'okanya kukola ki kukola bulungi naye omwoyo ono alungamya agenda kulungamya akulage nti mwana wange bategeka okukola kino baagala kuloga baagala kuwaayiriza bagobe n'okikubirayo mu nsi eyo omwoyo nga tekinavaayo awo ogenda kuuma obugagga bwo. Amina. Kikubire mu ngalo ekigambo ekyo. N'olwekyo kino kye bayita offensive war. Njagala oba ova wano ogenda ogula akatabo kali akayigiriza olutalo taking the battle to enemy's territory kwegamba oyige okola ki okulwanisa sitaani nga tannakuyingira osobola otya omulwanyisa nga Katonda amukubikkulidde nga yakulungamya. Mukama yeebazibwe. Naye abantu abasinga obungi bw'owulira ttaka abamu bali eyo bweru noonyeza ettaka gw'owadde ssente n'agula mu ttaka lye ennaku zino ne maama waakuzaala akukoona nekyo njagala nkusomese era waliwo wano omwana yajja wano maama we nyini amuzaala yamukoona ne mugamba musonyi naga nti yandisonyiwe omulala naye mmange si musonyi wansi. Aleluya. Bino ebiseera ebikyaliko olwerativu nti ono mbadde mwesiga naye kitawe nyini abadde akuwerera asobola okukoona
nefwe omukisa gwe tulina nti Katonda akulungamiraga nti mwana wange wadde oyo taata wa naye agenda kukoona ssente. Haleluya, kola bwoti ne bwoti omwoyo wali okulungame lwaki okozesa amagezi go. Njagala ogende mu kitabo kya Awotumazeewo nedda tusooke tumalirizaawo. Kubanga tayogerenga ku bubwe yekka naye byonna byanaawuliranga byanaayogeranga. Byanaawuliranga mu nsi ey'omwoyo ng'ajja abikuubulira nti wategedde mwannange Mukama wa kwagala nnyo naye nze nalabye dda mu nsi ey'omwoyo Sitaani alina ky'ategeka ng'okikuba nga tekinnavaayo. Haleluya, wajja wano ng'oli ku defensive. What is defensive? Gamba otulese n'ebikoozo. Wamara kufuna kizibu n'olyoko jja musumba nsabirako nina ekizibu kiyo musumba nsabirako kakati Katonda tayagala obeere mu mbeera eyo kakati ayagala obeere ku offensive ekizibu okikubireyo nga tekirina kutuukaku. You fight offensively. Haleluya, olaba pulezidenti wa M7 yakola atya batulumba wano ne batukusulako bomu wali kuki ku polisi n'agamba nti nedda sijja kulwanira wano sijja bano sijja balwanisiza wano kaŋŋenda eri gye bawa Ekongo gye bava. Haleluya, n'abalumba eri gye bava ku kitebe kyabwe. Naawe Katonda kyakusuubira leka kubeera olw'okuseera ng'olinda bamale kutega Sitaani amale kutega bomu oli akaye kuba akabina musumba saba akabina bakakubye nedda. Lumba ku kitebe eri yennyini onoosobolayo ota Katonda agenda kubikulira ono gwe tulabye omwoyo ya Mukama agenda kubikulira. Mukubire mu ngalo Katonda. Ekyo nkikubulira mwana tobanga bw'otuuse wonna ne bw'ofunanga ssente ng'oyanikako ne mu luggya waliwo gwe nawulira ng'aduula naga nti zikakati ssente ze nnina zisobola n'okwokya ente ennamba nejja ne mugirya nga seetaaga nkunenteekamu ezzike ezzike bwenti kwega sajja bali mu nsi baduula nteekamu buteesi bwenti bando ya amazike bwe ng'ennyama ejja nga mulya. Ne bw'obanga ennyama ogyokesa ssente ssente atya? Haleluya, naye ate omuntu ng'alaba mu nsi ey'omwoyo ng'atali n'amaanyi aganasobola omukuba. Nkubira mu ngalo Katonda waffe. Amina. Anaakubuliranga ebigenda okujja kakati ate bw'amala naye byonna byanaawuliranga byanaayogeranga byanaawuliranga mu nsi ey'omwoyo ng'akubuulira byanaawuliranga mu nsi ey'omwoyo ewa Sitaani ng'ajja akubuulira nti wategedde kino na kino waliwo ayagala okufera ssente zo byanaawuliranga ewa Katonda ng'ajja akubuulira nti wate Katonda ayagala omunoonyeeko onafiye nnyo kwegamba ng'olina spiritual communication ng'owuliziya n'ensi ey'omwoyo gundi oli mwoyo bw'obanga tulina mpuliziganya mu nsi ey'omwoyo omwoyo gw'omufu yenjawulira obwo wakati w'eddiini obulokole mu ddiini tusaba busabi Katonda we don't have communication naye n'obulokole oteeka okubanga olina n'empuliziganya ne Katonda. Haleluya, ab'emizimu abasamize balina empuliziganya n'emizimu gyabwe balubaali mboogera ne balubaali baabwe nagamba jjajja akugambe ayi baba jjajja akugamba mbunye nkejje eddayo bawuliziganye balubaale naye gwe bona obeere ne wa Katonda nga tolina mpuliziganya Sitaani akukubye bubi nnyo. Haleluya, Proverb engero sura 3 olunyiri okutaano. Engero esura 3 olunyiriri olwokutaano. Proverb 3:5. Weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, so teweesigamanga kutegeerako gwe. Don't rely on your own understanding. Teweesigenga bw'obanga alina amagezi genkana bwa mukwano gwange oba gaakusuubula oba mu ofiisi olina amagezi wayiga computer science or minations and complications. Teweesigamanga ku magezi go. Haleluya,
amagezi go sitana galina ko obuyinza solo ga trustinga nga bwasola na ga kyusa ocho mwatulenga makubogo gonna mwatulenga buli kyogendo okola kubira mungale ekigambo ekyo mwana wa aha kale analunga myango lugendo lu tobanga na magezi masogogwe tobanga na magezi singa yalinze nga nze nkyusiza ono nange tobanga na lugezigezi jawo lugezigezi olwa ino mowa rely entirely on God wesige mukama Katonda sitani asingira wali omuntu amagezi emirundi nga bukadde na bukadde okujja ko ng'ofunya amusinga amagezi n'abeera mu sitani mugezi nnyo okusinga omuntu olaba naawe omulokola eggwe nga walokoka ate n'asobola n'okukozesa ensobi nakozesa ensobi naye teebereza omuntu nga oli kuwo wekka ne Katonda tali mu ggwe wanafuwa n'okyo Katonda si wakuwa bintu kyokka naye is there to guide you waali okulungamya sitani aleme kuyingiza bitimba amina mukubire mungalo Katonda waffe amina ekyo ensonga ey'okusatu mukwano gwange gwe alina sente kubanga sirowooza nti mwenna muli baavu waliwo abendaba balina ebisente byabwe era enjiri eyo mukwano gwe bukyabulira enjiri ndaba waliwo abuulira enjiri awo nga ku paaka kale mukama agenda bawa sente temugenda kuddayo kwafuwala abantu bagenda mubikuba okugaggawala kuba balina ebisente byagwe babuulira kugaggawala naffe twagibuulira Masaka eyo enjiri enkadde eyo ya sente bannange tuli mu kikuba e Masaka bannange mukama agaba sente mukama agenda kugaggawaza musajja n'ayima wali kutebi nawe nake ebirokole byasuwala kati nze ngaggawale mbiki loole nina mukaaga ezo nazo n'oziraba zange kati bulira mbu ugenda kugaggawala obamba bweke mbategeere obulokole is not about kugaggawala nedda obulokole is about relationship kwatagane Katonda okuso oba okyali mwavu oba oli mugagga tojjanga wenkologana ne Katonda aleluya engero proverb nedda Psalms zabuli nkaaga mu bbiri olunyiriri kkumi zabuli nkaaga mu bbiri olunyiriri olw'ekkumi temwesiganga kujoga temugobirira don't put your trust in violence byakuyomba kuvuma kukola ki ng'omusuubuzi nja bikusomesaako enkya ebigambo bino mukwano gwange amina ne bwofunanga misfortune yonna otyo temugobereranga ebitaliimu mu kunyaga obugagga bwe buneeyongeranga temubusangako mwoyo obugagga bwe bweyongeranga tobusangako mwoyo munyenyeze muno nti ako kakutte ne bw'ogaggawalanga ng'olina ennyonyi mukaaga toteekanga maaso ku bigagga amaaso galeke ku Yesu Kristo nense neewunyamu abakyala mmwemmu ate mmwe ebintu bino mbitegeera Katonda kyokola nti agenda basabula nnyo kibuufu aleluya omusajja ng'abadde mukodo gamba munno omusajja omukodo akeeta ndowooza omutegeera bulungi engeri gy'akeetamu naaleka wawaka enkumi ttaano ate n'agamba balansi aluwa aleluya omulala yakola ki yamusaba sente z'enviiri n'amuwa enkumi ttaano omukazi ne zivaako n'azimukanyugira gendo zitwalire ennyokota siba nviiri abakazi balina ebigambo tebazanya genzo zitwalire ennyokota siba enviiri ziizo gamba ngaamukeese kale enkumi ttaano zisiba nviiri n'ekiswahili tekisiba nkumi ttaano aleluya naye kakati omusajja oyo ng'akyuse n'atandika okuwa sente empitifu n'aleka emitwalo ataano awaka zakyamisana ate n'agamba ezo bwe ziba tezimaze ez'ekyeggulo nzireeta gamba wabula
Nava na akutwala mu bondi nagulire motoke iyo. Haleluya. Olwo kati ng'otandika okubeera weka. Wanji okola otya? Gamba mwagala ne muuza. Ate weyongera bweyongeza omwagala eyali tafukamira n'ofukamira. Ng'akomyewo n'omuggyamu engatto n'omuweweta mu kiwalaata ebyo n'obikoza ki kubanga omusajja omuke naye Katonda nebimusobera Jakobo tuwa ebintu netugaggawala ate kyetuma okumuleka so nga ate kyetwandikomye okumwagala ennyo n'okumwesigamako kubira mu ngalo Katonda mwana nolwekyo Katonda gyakomanga okukuwa yategye okomanga okumunoonya amina naye ategere nti ono tanjagalako bintu anjagala nsi yennyini haleluya nokyo ogagga bwe kweyongera nga tobusangako omwoyo n'omuli n'ogumu akati nno ky'olaba nti Yesu yayogera ekigambo kino genda mu kitabo kya Maka esura 10 olunyiriri lugenda kuba lwa 2-3 Maka esura 10 olunyiriri olwa 2-3 Awo Yesu ne yeetoloza amaaso n'agamba abayigiriza be ng'agamba nti nga kizibu abagagga okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda nga kizibu omugagga okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda kakati ayagala tugaggawale abayigirizwa ne beewuunya ebigambo bye naye Yesu n'addamu nate n'abagamba nti abaana nga kizibu abo abeesiga obugagga okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda amina n'olwekyo mukwano gwange obugagga bulungi naye tebukusibyanga eggulu kubanga bw'onoobeera nga amaaso gali ku bugagga sitaani yagenda kuyingira kukozesa ebisobu otandika okwenda otandika okukola biki byonna kubanga sente genda kutuma ebintu bingi amina nga muli tolinaamu maanyi galekayo kwenda nga tolinaamu maanyi galekayo kukola bisobu haleluya nga kizibu omugagga yeesiga obugagga okuyingira eggulu gaggawala newe sigala nga weesiga mukama ng'otunulidde mukama katonda haleluya mukubire mu ngalo katonda yongera wansi olunyiriri olwa 2-5 kyekyangu eŋŋamira okuyita mu nnyindo y'empiso okukira omugagga okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda ne bawuniikirira nnyo ne bamugamba nti kale ani ayinza okulokoka atyo genda ku 2:8 awo Peetero n'atanula okumugamba nti laba ffe twaleka byonna ne tukugoberera Yesu n'abagamba nti mazima mbagamba nti tewali eyaleka ennyumba oba abooluganda oba bannyina oba nnyina oba kitaawe oba baana oba byalo ku lwange n'olw'enjiri ataliwebwa emirundi 10 mu biro bino ebyakaakano haleluya Katonda talina ttaabu okugaggawaza era ekimu ku kyamuleeta kyeki nti Yesu yafuuka omwavu obwavu bwe tukole tutya tugaggawaze kubanga obwavu kikolimo era tugenda kikuba olwaliri mukama agenda kikwambula mu linnya lya Yesu naye ate kyenva nkusomesa ebintu bino obugagga buleme kutuukira geyena obugagga butwale mu ggulu nekutwala mu geyena amina nolwekyo n'agamba atya nti Peetero yali amugamba efe abaaleka emirimu gyonna egya sitaani twalina amabaala abaali beetunda abaali bakola ebyavulugu twali tufera kati twabirekayo kati tukole tutya tutuula awo twavuwalire ku lubalaza n'abagana nedda teri yaleka byali akola ebibi atali bweebwa mirundi 10 ku nsi kuno haleluya naye ate awo tisiwaakoma enjiri awo akokake twagala okusomaako naye yongera wansi atali bweebwa mirundi 10 mu biro bino ebyakaakano ennyumba n'abooluganda ne bannyina ne bannyaabwe n'abaana n'ebyalo n'okuyigganyizibwa ne mu mirembe egigenda okujja obulamu obutaggwaawo eyo full package kakati gyengala otuukeko ku nsi kuno ayagala akuwe bulungi naye ate waliwo okuyigganyizibwa oluusi n'ebintu bigenda bitusuba bagambe nti akati tugenda kutuuka ku time y'okuyigganyizibwa nga ataliko stamp ya sitaani tolina w'osuubula tolina ky'ogula wadde okutunda
gamba mara ganti kaku sina chakora baje kuganti ki wegana Yesu obata wegana Yesu e nyumba jifurume ngogamba otya wange kamalege gana Yesu sinza suba mu nyumba yange ali aho bugaggo kutwalira mugeena obumanya nti obugagga Katonda asinga obugagga. Haleluya. Niwe tuke saimwe yokuyiganyizibwa nga nina okufirwa ebyobugagga byange kambi firwe naye nyingire eggulu. Mukama yebazibwe. Nolwekyo this nation enkomerero yaffe mikwano gyange si ya ku nsi kuno wabula tugenda mu ggulu. Ku nsi kuno Mukama ayagala kukole bulungi akugaggawaze naye ate tugenda mu ggulu. Tewerabira nti wali okugenda mu ggulu. Haleluya. Kakati ensonga endaliira gye njagala mukwano gwange bw'abadde alina ebisente byo kwe kulaba nti okola amazima. Lekeraawo by'oyisaawo abantu, lekeraawo by'olimbalimba ng'abantu ebyo bijja kukola ki? Bijja kuleeta omutawaana, sasula abakozi bo. Haleluya. Bino tujja byogerako n'enkya obitegeere bulungi. Kasita obeera nga okola manyanganyanga, manya nti sitaani ojjamu wa chance okukola ki? Okuyingirawo akube ekigo wansi. This is the castle of bankruptcy. Ekikolimo ekyokugwamu. Saagala oyingira ekikolimo ekyakugwamu otuule ku ttaka. Amiina. Engero essula ya 21 olulimi lwa mukaaga. Engero essula 21 olunyiriri olw'omukaaga. Okufuna obugagga n'olulimi olulimba. Okufuna obugagga ng'olimbalimba abantu. Okola masanyalaze n'olimbalimba abantu mbuwa emesika omanyi aba masanyalaze balimba walayo olabyewo amasanyalaze owamazima waki ayambuka waggulu eyo amasanyalaze gavuddeko n'aloka akola atya n'akugamba nti hoo ennyumba ebadde genda kwata muliro olaba kino ekyuma bakiyita onex orientex kye kikontrolinga amasanyalaze naye nno nga yazze nakyo mu nsawo akulimba nti akijje waggulu. Amina. Kino kino kiyitirivu nnyo jamani mmeeko onawo tazanya ali mu mitwalo nga 8 namuleka mu kitwala kina naye ndowooza mpeera ddala miliyoni naye ng'ate akawaya keka mmese eridde kawaya. Haleluya. Nga tayinza kuba affording agamba nti munnange mmese yadde eridde kawaya mazo kayunga mpaayo transport omutwalo wa transport wa awo kwa musala. Haleluya. Nga agenda mu kibuga ng'ekinaka akiteeka mu kaveera bulungi ng'akugamba atya nkisanze 8.5 baakyongera 8 gyokka ng'akuddiza balance ezo ziridde nezigenda kufuukira kikolimo ogenda kugwamu ku ttaka. Amina. Kikola nti abantu abo abazimbi kwata babazi okwatibwa makanika tebava mu mbeera n'abamasanyalaze abo tosanga makanika wa mazima te ojogere kwali wakiseka ono akusimulira emabega basumula kyuma kya motoka. Musu sebo wafudde dda kino kinyenye nga bwakinyenya bwati mpozi yakisumuludde dda ebyo byonna byonna obikola ne ekyawandiikibwa kiddemu okiwulire. Okufuna obugagga n'olulimi olulimba mukka ogutwalibwa eruyi n'eruyi ababunoonya banoonya okufa. Ababunoonya banoonya okufa n'olwekyo ebyo obadde olimbalimba bigenda kukuba ekigo wansi. Beera wa mazima kikubire mu ngalo ekigambo ekyo. Amina. Oyongere ne Yeremia 17:11. Yeremia esula 17 olunyiriri olwe 11. Ng'enkwale bwekuŋŋaanya obwana bwetazaalanga bwatyo bw'abeera oyo afuna obugagga so si lwa mazima ennaku ze nga zikyali za kitundu buli muvaako ne ku nkomerero ye aliba musirusiru. Ne ku nkomerero beera musirusiru ojja zifuna naye ku nkomerero ofuuke ki? Musirusiru.
ekikole mukiyingiddewo. Aleluya. Era buli kyokyeva ngamba abakyala bafumu, omwana wange bw'olabanga omwami wakola bizinensi z'amakoolakoola bwe zityo, gwe n'okola ki? N'osigala kulya blue band kubanga aleeta embuzi ku kyayi, munywerako mbuzi, nyama ya mbuzi. Ogate nsaba ki? Naye nga tokimanya alina byakola ebyamanyanganyanga. Gwe yimirira mu gaapu kyefuba olabanga tubayita wano mu kwegayira, muyike okwegayira abantu bammwe. Leka kuleka muntu nigwe n'okanya kulya, kubanga manya nti Sitaani bw'anaamukuba naawe olugenderamu n'abaana bo. Mukama yebazibwe. Yimiriranga mu gaapu ga Mukama Katonda, neenenya ku lw'omwami wange. Togenda musoomooza n'omugamba gwe biki by'okola ebyo, ajja kukuba oluyi. Naye gwe yimirira mu gaapu buli kaseera, Katonda ali waddaaki n'amukwatako n'amukyusa. Kubira mu ngalo Katonda. Haleluya. Sitaani bw'alimukuba n'abaana bonna bagenda kutuula. Olaba olw'okubanga abaana bali mu international school, naye ng'ate akola manya ng'akola bino na bino, naye kalituula ku ttaka. N'international school zonna zigenda mulema paka D, paka ne bonna basome n'amuleme nga tewakyali kantu. Aleluya. Jangu oyike okwegeera, omwegeire buli kaseera. Amina. Ne Luka 16 olunyi lwa 10. Esura 16 olunyiriri olw'ekumi. Ab'omwesigwa ku kintu ekitono ennyo ne ku kinene abamwesigwa. Era ab'omulyazaamaanyi ku kintu ekitono ennyo ne ku kinene abamulyazaamaanyi. N'olwekyo obuntuntu obwo obutono mukwano gwange, ndabanga tolyazaamaanya, toyisawo bantu, sasula abantu. Abakozi bo basasule, kubanga omukozi w'anaabanga akaaba amaziga, amaziga ago Katonda agenda gawulira. Ate kiki? Ebintu byo byonna biriibwa ennyenje namuzinda abirye. Ndowooza waliwo wano Yakobo y'asinga okyogerako obulungi. Yakobo ye James essuula 5 olunyosooka. Yakobo essuula 5 olunyiriri olusooka. Kale nno mmwe abagagga mukaabe, muwulire olw'ennaku ezijja ku mmwe. Obugagga bwammwe buvunze, n'ebyambalo byammwe biririddwa ennyenje. Ezaabu yammwe ne ffeeza zitalazze, n'obutalege bwazo buliba mujulirwa gye muli. Bulirya omubiri gwammwe ng'omuliro. Mwakuŋŋaanyiza ebintu mu nnaku ez'enkomerero. Laba empeera y'abakozi abakungula ennimiro zammwe gye mwali azaamaanya ekaaba. N'ebiwewe by'abo abakungula byayingira mu matu ga Mukama ow'Eggye. Abagagga mukaabe, lwaki? Muli azaamaanya abakozi, temwagala basasula, temwagala kusasula bintu. Kaakati naawe wali omutawaana nti ennyenje kokulokyezi zijja kuja namuzina agenda kujja alya ebintu bye, awo otuuse mu kye bayita bankrupse, okugwamu. Mukama yeebazibwe. Kakati nno awo ekikolimo ekyo eky'okugwamu kifaanana kitya? Tujja kiraba eno mu maaso eno oluvannyuma. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Kati awo njagala n'ekisembayo ku paati eno esooka nti njagala oyige ki? To keep financial contact with God. Kumanga enkwaso ne Katonda ya sente. Bw'omanya nti Katonda yakuwadde obugagga, keep financial contact with God. Kuma enkwaso ya sente ne Katonda. Wekimu eky'ekkumi, siga mirimu gya Mukama Katonda. Yamba abanaku, ayamba omunaku, ahola Katonda. Aleluya. Towanga mu kanisa yokka naye yamba abanaku, weererayo obwana obutalina kya mwasirizi. Ki esente yeeribweko omunaku. Mukama yeebazibwe. Ekyo kye njagala kutegeeza kati bali abensa abajja obugagga wa Sitaani babawa akabbo ne bakateeka wansi w'ekitanda. Buli sente gy'afuna alina okukola ki? Teeka mu kabbo. To keep financial contact n'emizimu, akuume enkwaso n'emizimu. Ereze sente n'omwana ne bw'alwala tozikwatako. Zigenda wa jajja. Haleluya. Kakati nno naawe mukwano gwange, kuuma enkwaso ne Katonda. Mukwano gwange, wano ogenda kunyweza obugagga bwo, togenda kuyingira bankrupse, togenda kugwamu. Katonda agenda kikwera. Mukubire mu ngalo Katonda.
Kale soko sinza kumukama katonda. Genda pati yoko vili. Sinza mukama katonda. Sinza Yesu Kristo. Tukusinza Yesu. Tukusinza Yesu. Tukusinza Yesu. Tukusinza Yesu. Tukusinza. Tukusinza. Sinza Yesu. Lord, Lord, Lord. Oh, sani de mukama Yesu, Lord, Lord, Lord. Oh, sani de. Oh, sani de. Yesu, Yesu. Oh, sani de. Oh, sani de. Yesu. Oh, oh, sani de. Yesu. Wamuendo. Yesu, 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 Lord. Alleluia. Alleluia. Yesu, Yesu. Alleluia. Alleluia. Yesu. Oh. Alleluia. Yesu. Alleluia. Alleluia. Yesu, Lord. Amina. Mpozi era kwa luwa kamuke madenera video abagaga ngolira muri ebisente mu ebiri. Enjiri obulokole si abavu bokka mwana wange nedda. N'abagaga ate bakwatako nnyo nnyo nnyo. Amina. Labakomu temuseo tulokele tugende kusumulu okulala temuseo Timothy esule ya mukaga olunyiri olwekumi n'omusanvu
Timoseo ekisooka esula mukaaga olinnya olw'ekumi n'omusanvu okuutirenga abagagga ab'omumirembe gya kaakano abagagga abalokole ab'omumirembe kino obugagga obwaffe obw'abalokole bwa njawulo okuva ku baab'ensi bakolenga batya abagagga abo obuteegulumizanga point eyo giwandiise obuteegulumizanga obuteeraganga olwepanka olwo noyanika ebintu kuki ku rediyo naddala mu abakyala mu mukwano we katonda agenda kugaggawaza yetuduuliranga bantu amina banayi maama John oyo lumondo wa buli kaseero bamukola muti oyo nze ne bamutunulira obutunuzi ebirogologo nga binkwata olukwe nawuliranga agamba mulinwanwawe nze kankule maama John nze ebijanjala ebyo bindeeta embalabe nze era ne taata John akimanya ebijanjalo bindeeta embalabe nze byannemera ddala obirabe ebyo bijja kwavuwaza oggweyo katonda akuwa bugagga kuduulira abantu akuwa bugagga oyamba abantu amiina okuteranga abagagga b'omumirembe buteeraganga ye point enkulu mwana teweeraga mukama ajja kuvaamu kubanga okweraga kwe kulumya banno tobalumyanga bayambe buyambi amiina ekyokubiri de okwesiga obugagga obutali bwanamba tuteweesiganga bugagga sigalanga weesiga katonda teweesigamanga bugagga bwo weesigame katondawo ate ekyokusatu wabula katonda tuwa byonna wabula katonda tuwa byonna gw'oba weesigamako olw'obugagga tulyoke twesanyusenga n'ebyo ekyokusatu ayakwa akuwa obugagga weesanyusa olye bulungi mukyala gwa kuwadde obugagga ekiguza obuleega busatu bitaano kiki sente ziri mu faliso zonna zijjudde n'okayana n'omusajja omukazi abutembeeya wali busatu meka mpolaayo mpolaako bubiri ninawo 2.5 kyokka omusente guli mu nyumba akuwadde weesanyuse genda ogula akaleega ka 3.5 yambala blouse etangaala bakalabe amina akuwa obugagga weesanyuse lya bulungi naye gwogwo omunyeebwa gwoli ogwolyanga esente ziri mu nyumba bane muleeta amazzi ebinyeebwa biyiika n'oyongeramu amazzi emirundi 6 ne bifuuka nga amata kyokka omusente guli luddawa kakati bali balinwana bajaga yi omulokole nga yasiraana akagirasi ka binyeebwa kasiibako kati togenda kuweesa katonda kitiibwa katonda agenda kujjako sente akuwadde sente omuweesa ekitiibwa kyokka oli mu munyeebwa n'omujanjaalo ogukumalira amanda haleluya awo sooka okwate mumbalaga abagagga bano kugamba nja oyige obugagga bwa katonda bwakwagaza omuweesa ekitiibwa genda mu kitabo ky'amateeka enkya tujja kufuna time nyingi mbasomese abamu mmwe mweyavuwaza nga temumanyi katonda oga nti akatona obugagga namuwa bwakikaabo mugjeku ate oba sente aziteeka mu mufaliso ekyamateeka essula 12 olunyi lw'abiri ekyamateeka essula 12 olunyi olw'abiri ekyamateeka bakiyita Deuteronomy Mukama Katonda wo bw'aligaziya ensalo yo Mukama Katonda bw'aligaziya ensalo yo n'akakuggyako n'ogaziwa otyo nga bwe yakusuubiza naawe n'oyogera nti naalya ennyama naawe n'owulira ngu oyagala okulya kanyama kubanga emmeeme eyagala okulya kanyama oyinza okulya ennyama lya ennyama va ku mulijanjaalo ogwo ogutagwa omujanja gumalawo essawo y'amanda manamba tegunajja kati gulowooza nti okekereza
Aleluya. Katonda nga hakujeko liya kunyama vwa kumujanjaru no mnyebo mwongene mwamazi. Amina. Kakati tutayo kutemuse umana wangi tumibuke kubino. Timoseo ekisoke sula mkago linyolwe kumino munana. Mm-hmm. Bakolengo bulungi babiri omalanga obuteraga ate ndia bulungi yambala bulungi kasoma kagambe kati bakolengo bulungi. Mm. Baberenga bagagga mu bikolo ebirungi ndedda soko de waguru olinyolwe kumino musanvu okutirenga bagagga bo mirembe gya kakano obuteegulumizanga. Mm-hmm. Newankubadde okwesiga obugagga obutali bwa lubeerera. Mm-hmm. Wabula Katonda atuwa byonna olw'obugagga tulyoke twesanyusenga n'ebyo. Otyo twesanyusenga naabo akuwe obugagga weesanyuse kubanga ku nsi kuno amanyi nti kuliko ebizibu kuliko emitawaana osanyuse weesanyuse oyire bulungi oyambale bulungi olye bulungi abaana bayambale basome bulungi kyensonga lwaki akuwa ssente. Aleluya. Ate kirala bakolenga obulungi bakolenga bulungi oyamba abantu abalala. Aha. Baberenga abagagga mu bikolwa ebirungi oberenga mugagga bikolwa ebirungi toberanga mugagga mu sente zo kanebera mugagga bikolwa ebirungi kitegeeza ati yamba abantu bangi nga bakisoboka abaebaza n'abateebaza abatasiima n'abasiima bonna bawe gwe Katonda kasita asiima abataako abasinga muyamba abaganda bamwe bokka relative sibokka neyamba everybody negwotomanyi ne bwomusanga ku kkuba omwana bamugobye school fees mukwate muzeeyo ku ssomero togamba agenda kummanya oyo abazadde be bamanyina kye bamanyiiko gwekola bulungi Katonda yakwebasa. Aleluya. Otyo baberenga bagabi basenga kimu. Otyo nga beeterekera ekyokuyimako ekirungi olw'ebiro ebigenda okujja balyoke banyweze ng'obulamu ddala ddala balyoke banyweze obulamu ddala ddala obulamu obutaggwaawo eternal life. Bw'obanga toyamba abantu eggulu likusubye yamba abantu kola emirimu emirungi eggulu ogenda giyingira obeere n'omutima omulungi n'ebikolwa ebirungi eggulu omaze odiyingira kubeera mu ngalo Yesu Kristo. Kakati bwe tuvaawo ne tugenda ku ki ku bwavu buno bwe tugenda okusumulwamu ng'okyali wansi ddala ku ttaka olwaliwo Katonda agenda kusitula waggulu. Amina. Kakati waliwo kye bayita chronic poverty obwavu obwaliko nvuba obwo nga bwa famire nga bw'olaba waliwo obusungu obw'ekika chronic anger waliwo endwadde eyakika ewamwe bonna nga balina asima balina sickle cells ewamwe nga bagwa eddalu kakati waliwo n'obwavu nga bwa famire buli koloniko obwo tosobola kubudduka okujjako ng'osubuludde olwaleero luno otunulanga yeewamwe n'olaba buno tebugaana kusoma oyinza okusoma n'osoma n'otuukawa naye ne bukusiranyiza waggulu eyo gy'osomedde n'ofuna PhD masters onex naye ng'oyenjera bwenjezi otunulako emabegeri n'olaba ddala ekintu kino kivaka is it our uniformity yekifaananyi kyewaffe. Amiina. N'olwekigwe Katonda agenda kukwawula olwaleero laba ekitabo kyengera essuula 3 oluyi wa 3 mu 3 Proverbs 3:33 engero essuula 3 olunyiriri olwa 3 mu 3. Mm-hmm. Ekikolimo kya Mukama kiri mu nyumba ey'omubi. Mm-hmm. Naye aw'omukisa ekifo abatuukirimwe babeera. Olabye ekikolimo kya Mukama kibeera mu nyumba ey'ababi ey'aboonoonyi naye gwe omutuukirivu agenda kwawula obugagga bwa Katonda butandika n'obutuukirivu agenda kwawula akuwa omukisa. Aleluya. Yongera wansi mazima nyoma abanyomi naye awa abeetoowaza ekisa. Mm-hmm. Ab'amagezi balisikira ekitiibwa naye ensonyi ziriba kukuzibwa kw'abasirusi. Aleluya. Katonda agenda kuteekako ekisa ekyenjawulo agenda kusuula kkiriza olwaleero Katonda agenda kusuula bwavu bwe wammwe ng'ewammwe asingayo obugagga yalina akagaali katekaliiko mandigaadi
Era bwe mukungana awo bwe mukoma amina kakati obwavu bunoga bukwesibyeko nga tova mu kifo obera mu kifo kimu toseguka tosetuka tovaawo akati oyinza okulaba kankwa ekyokulabirako nti wali nga tonalokoka nga okola ki ng'okyanya omwenge oyagala abakazi olwala buli kaseera naye nga katugambe ng'oli musuubuzi ng'okozesa emitwalo asatu oba ataano kale ng'okozesa emitwalo emeka ataano okusuubula kaakati tokyanya omwenge tokyayagala bakazi tokyalwala mukama yakusumula obulwadde naye era ku mitwalo gyegimu asatu togavaako mumbulize munoze wanywangamu omwenge ziri kwakamuti wangi ekikolebo tekiriko okekkereza nga kyakusibye ne bwogenda ebuwalabu tekisala visa kigendera kunyonyi waggulu kyekikusookayo eri mwamulira omuwala yawadde obujulizi nga bwe yagenda bwe yadda wadde nusu tagirira emyaka egi etaano gamba nkyeyambula olwaleero kwegamba kikusiba mu mbeera ne bw'otagala otya ne bw'okola otya ne bw'okola otya nga kyo uniformity nga bw'olaba ow'obusungu obw'ekika bw'atagala n'obusungu n'agezaako okwewombeeka n'agezaako okukola ki naye era kiri kikola ki kijja ne kimukulako obubaya bwe ne zivaako aniina n'obwenze bw'ekika bwe kiri n'agezaako okwekontrolinga musajja watu n'agezaaki naye nga kiri kimusinga amaanyi n'omuzino omuzimu gwe guli nti gukusingira w'amaanyi ne bw'olukola otya okugjako ng'obufunye agusinga amaanyi olwaleero yagenda ogukusiguukulamu olwaleero gamba tegusulawo olwaleero mu linnya lya Yesu kale no bw'amala ogukusiguukulamu n'akugaggawaza nja kulaga engeri gy'atugaggawazaamu kuuma principles ziri zisoose okusoma okiwulidde kyobulanza zikusooseemu osobole okunyweza obugagga bwo amiina akati ekyokubiri ng'ewabwe basamira bwekikola kakati bwe babasamira mukwano gwange wawuli ebyobusamize gwe n'onafuira mbulokole emisimu gijja kunonako aleluya gikunonako kigamba nti ono aganja okusabumitinga okujja okusamira naye gijja nekisaasaanya ebintu byo byonna n'otuuka ku ttaka n'olwekyo omanye nti wamwe basamira teweebakanga tulo kwata essaala sindika y'omuliro basaasaanye byo bw'otobisaasaanya bye bigenda okusaasaanya amiina ebyo bisobola okwavuwaiza ddala nnyo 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 kasita onafuira mbulokole ng'ewamwe waliyo ebyobusamize amiina obwavu obulala bwebwa nga oli munafu sitaani akuyingizamu omuzimu ogw'obunafu toyagala kukola toyagala oyagala kutuula butuuzi wangi chaki prayer mountain chaki prayer mountain tebagaana kusaba naye mwana wange naye gwegwegwe mulenzi gweze yagala kusomesa abakazi omukazi ye tagaana kadaali wano ajja kufumbirwa ng'oli mwavu tolina kantu konna era mukumbe bulungi nnyo kukwateko mu ngalo kukole ki mwemoole naye mutuuke eka olyoke balage bayita omukazi kubanga ekintu kyonna ekikazi kyakolebwa nga bagabirira kigabirire so si kyekigaba bagabirira kigabirire keebeera enkoko enkoko giraba olulabye enkoko ekazi nga yetakulira ensajja ndedda ensajja yetakulira enkazi amiina era ezirengera wali netandika okutakula wano wansi papapapapa netakula neryoka eziyita kakakakakaka neziyita nezituka emisimbi akati bwe zimala okulya nerondamu gye yagala eraga nti gwe galamira olidde emmere yange tolya mmere yange yabwerere can you lie down enkoko empanga zikyoga gwe olujoga lola aleluya nolwekyo kyekyagala nkusomese nti ekintu kyonna ekikazi bwe kyakolebwa kiwulira bubi nga kyekigabirira nga naawe omusajja bw'owulira obubi
ngofuso omukazi awaka owulira obubi ngaomukazi ye musajja nga gwoli omukazi notandika omubikira maama bulubandi atuweddeko landi rodi atubanja maama owulirawo otya awo omusota ne guyingira mu nyumba n'olinnya ku ntebe maama jangu otuyamba omusota kugula You want you to become a man. Hallelujah. Hallelujah. Get up a Thessalonians chapter 2. Second Thessalonians. Good to batulo nyoka tonda bagano okukola. Nereka ku kweri bikamu ki? Nikatonda yangano okukola. Katonda yangano okukola. Eh, ojja bikola yolu ampakango wasiza. Linda go notegera omukazi. Amina. Ana kusaba sente zenviri romwe 15 rono manyo omukazi bwafanana. Abasasonike ekyokubi esula 2 Thessalonians 3 oliro omukaga Abasasonike ekyokubi esula 3 olunyo lw'omukaga era tubalagira abooluganda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mweyawulenga eri buli muntu owooluganda atatambula bulungi newankubadde mu mpisa ezabaweebwaffe kubanga mwe mwennyini mumanyi bwe kibagwanira obutabagobereranga kubanga tetwalema kutambula bulungi mumwe so tetulyanga mmere ya muntu yenna ya bwerere niyo yayogera Paulo naye mu kufuba n'okukowa twakolanga emirimu ekiro n'emisana Paulo omulaba yali full type naye nga akola emirimu emisana n'ekiro aleme kuzitowerera bantu owulira otyo obutazitowereranga ku muntu kummwe si kubanga tetulina buyinza naye tweweyo gye muli ng'ekyokulabirako mulyoke mutugoberere nga yeewaayo n'akola emirimu gyaleme kuzitowerera abakkiriza baleme kukola ki baleme kuko abafuukira ekyokulabirako amina otyo kubanga era bwe twali gye muli twabalagira bwe tutyo nti omuntu yenna bw'agaananga okukola emirimu n'okulya talyanga tolyanga kasita oli mu ggulu naye bumanye nti okyali ku nsi eno olina olubuto kola kubeera mwagalo katonda waffe n'olwekyo kino ekintu katonda agenda kikusumulamu olwaleero akuteekemu omwoyo okukola omwoyo w'okukola abamu bagaana okukola olw'okubanga n'amagezi agayiye emirimu tagalina agatetenkanya tagalina naye katonda alina kyagenda okukulamu olwaleero genda mu kitabo ky'okuva Exodus ng'omukyala ali wano ng'eryamiryo lisiiba mu buliri ate n'olisanga mu buliri n'oyomba oyombera bwereere musabire essaala eno etugenda okulaba ate temugireganga basajja abo wali mu buliri obwedda weebaseeze ennyumba sinsiimuule awo ofudde Haleluya. Tomujoga mwebaze bwebaza naye musajja watu musibe. Tata John webale tuloto munnage. Asatu mwemo olinyolusoka. Okuva esula asatu mwemo olinyolusoka. Mukama n'agamba Musa nti laba mpisa erinnya Bezereri omwana wa Uli. Omwana wa Kuli ow'omukika kya Yuda era mujjuzizza omwoyo gwa Katonda mu magezi ne mu kutegeera ne mu kumanya na mu buli ngeri ya kukola otyo okulowooza emirimu gy'amagezi okulowooza emirimu gy'amagezi gamba amafuta nga tutta olwaleero Katonda agenda kuwa obwongo nga bwesera obutetenkanya obuyiye emirimu egy'amagezi amina sitaani ayinza okusibwa obwongo n'obeerawo ku kyalaani ng'ozaako nkoba za buleega
Sete meka meka chikumi chikumi okuza kwe nkoba Urego utali kwa nkoba umaja uvamu wino Ngotega wecharani kumuliango Neta chikumi kudizeka nkoba Neka tunasolo kuwa magesi No igwo kuyia fashion zengo ye Ngati wabisoma kona akamu No igwo kuyia echi itu Chikumi le mkale chikambeche wana wa Batile mwechi kama chino kubanga jangalo ufuwa nongo sumrude wa mweteri chikoli mwana istani ya kusiba obongo wako ataisi. Yongere. Olunyiri yoro kusatu. Nedda. Damboli soka. Okuva esula satu mwe mwori nyoro soka. Mukama na gamba musanti. Laba mpise erinya bezereri umwana wawuli. Umwana wakuli. Uomchika cha yuda. Era mujuzizo omwoyo gwa Katonda mu magezi ne mu kutegeera ne mu kumanya ne mu buli ngeri ya kukola mu ngeri ya kukola akuwa amagezi okukola n'amaanyi okukola ate okulowooza emirimu egy'amagezi n'okulowooza emirimu egy'amagezi mwogere engalo Yesu waffe ogenda kuva nongo obwongo bukwesera mwana wange Echirute wate wachisoma ako, te wachisome lila, na hika tundasoro kuigiriza. Amina. Akati, obwavu obwala, ujane kutula mungaro, muzimu obwavu nekujane kutula mungaro. Nadalanga bakusale misalo mungaro, ulo kukaga walo, yagalo kukaga wali bakusale misalo, yukuteka mwe mizimu, jikoli resent, kati wona, bolokoka, mizimu ejo, wakona na jenda gano, kati oje ganyi, Atenga jicha ali mungalo, tunasumulwa, na jita niko kusasanya sende zo, buli choku watako chefa, sende yoku watako yefa, buli mulimu goku watako gufa. Mukama yebaziwe. Aha, kakati mukama katona juya gendo kula, tugenda kubanga tuwele nyenda ganezu, zitawa kula nestani, nemisano jibatu sana, nemizimu jibatu teka mjifurume, mukama ateko mukisa mungalozu. Gavuli choku watako chirabo mkisabuli. Sede joku watako yebaza mubu yebaza. Amina. Laba lubelebeli asatu muenda. Genesis asatu muenda. Lubelebeli esula asatu muenda. Olunyiriri olusoka. Yusufu neba muserengesa Misri. Potifari. Omwami wa Farao. Omukulu wa Bambowa. Omisiri na mugula mu mukono gwa Abayisimayiri abamuserengese eyo mukama anaba wamu ne Yusufu naba n'omukisa gamba nange kutwala olwaleero kati olwo mwana yali mutukuvu obugagga bwaffe butandikana butukuvu naye n'akola atya ne bamukotogera ne bamufutumudde emisiri baganda ye okiwulira omukisa tosobola mukotogera n'omusobola haleluya Bilo vyo yogera gundi ya kutogera gundi tanja galiza. Bako togera mikolimo. Na uo mkisa tomu sobora. Aleluya. Nebo mteka keto falia imu kana lewa guru. Wano wenja galo utuke mwanenga. Tachi ali ya kutogera. Tachi ya kuteka koto falia. Tachi ali na ugamba chi. Uo mkisa nebo mba. Bwa mbye go ya vwara. Ya songa mu maso. Okirabi. Kyola tuteganaga kuyobana mu muntu nga Katonda kuguliddewo omukisa. Amina. Kaba kwatu obujja kaba kole kigwe songa mu maso. Ne Katonda. Naba no omukisa nga ufanana kutya. Nabera mu nyumba ya Mukama wa Misiri. Mukama we nalabanga Mukama ali naye. Eranga Mukama amuwabuli kye yakola okuba n'omukisa mu mukono gwe. Mukama wo Misiri nalabanga omuvubuka ono. Mukama amuwadde buli kye yakolanga okuba n'omukisa mu mukono gye. Kwegamba ng'omukisa guli mukono gye. Omuzimu ogw'obwavu nga kugenze buli kye akwatako kiraba omukisa buli nkoko zaalunda zibiika amajyanaana. Haleluya gamba wengendo olwaleero tugenda kubo omuzimu gw'obwavu kuve mu ngalo omukisa gwa Mukama kuyingire mu ngalo ezo gamba fulume engalo zange olwaleero
Haleluya. Era kino kye bayita sente okuyita mu ngalo. Okwata sente nyingi n'ennaku ebbiri teziwera nga tokyazirabako. Haleluya. Ng'ofuna sente abantu nga bazirabo ozifuna naye nga tamanyi gyeziraga. Lwaki tolizifuna bwoti sitali nazinona mu ngalo zo. Buli ofuna sente lw'ofuna ekizibu, ofunye emitwalo abiri, olutuuka eka osanga omwana mulwadde. N'okwata emitwalo kkumi n'omutwala mu ki? Mu ddwaliro, ku bodaboda. Muba mukomawo, bodaboda nebakuba ekigwo. Mwembi ne mutubuka ne muddayo. Ekkumi eddala esigaddewo ne lijjanjaba gwe n'omwana ne ziggwawo. Sente bwe ziggwawo, toddayo kulaba ku kizibu. Naye oluzifuna ekizibu nekyasama. Baliwo abafaana bwe batyo mazima. Nga olw'ofuna sente lw'ofuna ebizibu, wanika nnyo Mukama akulabe. Oh, Yesu ali wamu naawe olwaleero. Amina. Yesu tali kyakola ateeka ebituli mu mpale. Mu mpale yo. Aleluya. Njagala olabe ekitabo kya Kagayi. Naye nono okiraba bannange. Hakai esura esure moli nyoro mukaga. Kagai esure moli nyoro mukaga. Mwasiga bingi ne mukungula bitono. Mm-hmm. Mulya naye temukuta. Munywa naye temukuta bye munywa. Mm. Mwambala naye tewali abuguma. Aha. Noya afuna empeera afuna okugiteeka mu nsawo eyawumukawumuka. Esente nga zigenda mu nsawo emu ebituli gy'oteekamu yeeyitamu, Olwobaddeku bw'oti. Oluzifuna bw'oti zonna bwe zisaasaana. Amina. Kwegamba abantu balaba nga ofuna sente naye nga tewali. Abamu balowooza nti oziteeka ku akawunti ziri ku akawunti naye nga ku akawunti wali nnusu bitaano. Abalowooza nti oli mukodo twegaana kubawa ku sente naye nga teziriiwo. Olwaleero Yesu agenda kutunga ensawo zo. Era kino kye kikolimu Katonda kyakuteera nga towa kimu kya kkumi. Bw'oba toli yaki, towa kimu kya kkumi. Ye tatawana naawe kujjako mirimu gyo, ojja kusigala ng'okola naye nga atikuteera ki? Omuli. Agamba we kimu eky'ekkumi walabe bwe siikwate muli abadde alya ebyenfunayo. Amina. Gyakuleka n'obeera ku mulimu gwo naye ng'ensawo zirimu ebituli. Gy'oyingiza yeefuluma, Kati bw'ofuna emitwalo kkumi n'owaako ekimu eky'ekkumi omutwalo gumu nga Katonda asiba ebituli, omwana tajja kulwala, bodaboda tajja bakuba, ogenda kutereka zonna. Mwongere engalo ez'amaanyi Mukama. Aleluya. Akati nawe wali omutawaana awo n'olwekyo emizimu tugenda gikubira ddala egibadde kiyuzizza ensawo zaffe. Obwavu obulala bujja olw'amabanja. Amabanja si muzimu. What is amabanja? Okwewola si mutawaana. Naye ye sitaani takukkiriza kusasula bikubanjibwa. Oluusi oba teweewoze na kwewola naye nga tosobola kusasula za landlord. School fees zikulemye kusasula amabanja kwegamba inability to pay your bills nga tosobola kusasula bikubanjibwa. Esente yonna gy'ofuna nti osasule ebikubanjibwa ng'efuna omutawaana, ng'efuna ekizibu. Kiwola nti osobola omuntu asobola okulemerwa okusasula landlord kyokka n'akomawo ng'atamidde. Ez'omwenge azifuna naye zisasula landlord ne zimubula. Amina. Gamba gwe omuzimu ogw'amabanja. Yesu yatwala amabanja gange agenda gasasulira olwaleero. Mwongere engalo Yesu waffe. Bw'oli wano osula teweebasa, amabanja gakwetoolodde naye kugamba mu kusiba kuno Mukama yamaze dduka kusasulira. Aleluya. Kaakati okyayavuwala kyakwongera obwavu. Ng'oliko ekikolimo eky'okubbibwa
n'okulyaza amanyizibwa n'obutasasulwa. Buli gw'okuza ekintu gw'okolagana naye takusasula, n'ebyotunda byonna tebakusasula, gy'okola ku mulimu tebakusasula, bakulyaza amanya, bakubba. Akubye ne bw'omusiba, omuzimu togusibye, gukozesa omulala. Olwokirabyeko? Aleluya! Nga bakubba bakulyaza amanya, abaana bange bakola ki? Naddala mwe abali ebweru, mwe njagala basomesa ebintu bino, omukwano gwange subululwa. Kyolaba nti eno bakubba oweereza ssente ze babba, oweereza ssente bazibba. Naye ekizibu tekiri ku bakubba, kiri ku gwe. Gamba nkyeyambula olwaleero. Otyo. Kakati obwavu obulayire, obwavu bulina emirandira mingi nnyo nnyo, tugenda gikutula olwaleero gyonna. Ng'oliko rejection. Teri akulumirwa, teri asobola kuyamba, teri akusobola kukona kitinga. Musobanga aliweka. Naye Katonda ayagala akuteekeko favor. Amina. Lwekyo okuganja kikulu nnyo nnyo buli wantu wonna wonna wonna, kankubulire. Waliwo ekitabo ky'Engeri sura 11, Proverb 11. Engero esula 11, olunyiriri olwabiri mu 7. Anyikiranga okunoonya ebirungi. Anyikiranga okunoonya ebirungi akolanga atya? Anoonyanga n'okuganja. Noonya n'okuganja mwana wange. Olwaleero njagala Katonda afuke k'amafuta g'okuganja. Oli muzimbi, Katonda agenda kuteekako okuganja bakasitoma bakulemerewo. Amina. Kasitono bango maze okukola ebintu by'okola amazima, tolimbalimba, toyisawo bantu, agenda kuteekako ki? Okuganja bakasitoma bakulemerewo. Olina saluuni, Mukama Katonda agenda kuteekako bakasitoma nga bakwagala. Era lindako wano olwaleero weekend Saturday ojja basanga ku mulyango bakulinze, walisoosibyewo. Okoleko b'okolako, abalala basigale ku lubalaza ng'osibyewo basangawo enkeera. Amina. Akati rejection ono muyitibwa obungi, I mean muzimu mubi nnyo nnyo nnyo, wegamba obeerawo bakuwaayiriza ne by'otokoze, teri akulumirwa, teri akwagala, kintu bizibu nnyo nnyo nnyo. Naye akati gwe bw'ogubeera nakwo, bwe bakukyawaga naawe obakyawa, awo bikulemye. Gwe manya nti ekizibu kiri ku gwe, tekiri ku bantu bali. Amina. Ne bw'obanga okola b'ofiisi bakuwaayiriza by'otokoze, awo manya nti ogwo muzimu gwagala kugobesa ku mulimu. Mukama ayagala kuteekako favor, okwagalibwa. Okubala nedda okuva 12:36. Okuva esula 12 olunyiriri olwasatu mu 6. Mukama n'abawa abantu okwagalibwa mu maaso g'Abamisiri. Gamba nange nkutwala olwaleero. Agenda kuteekako okwagalibwa eri Abamisiri bonna bonna nga bagulawo. Amina. Otyo? N'abawa bye baasaba. N'abawa bye baasaba. Ne banyaga Abamisiri. Ne banyaga Abamisiri. Aleluya. Katonda agenda kuteekako okuganja n'okwagalibwa eri Abamisiri bonna. Mukama yebazibwe. Ekirala nga tolaba mukisa gy'oba ogenze. Ne bw'ogenda e Dubai okomawo nga bawadda. Bwagenda. Tolaba mukisa gy'ogenda. Nababuulira wano ne bagambisa nti there is no coincidence, teri bintu byepanga byokka. Buli kintu kyonna kiba kyakoze eki? Kyapangiddwa dda mu nsi ey'omwoyo. Kyovula nti ebimu tubiroota n'obiroota nga tebinnabaawo. Okuloota kwe kulaba ebintu mu nsi ey'omwoyo ebitannabaawo muliwo. Aleluya. Olaba Katonda ng'akusumuludde, ojja kuba ng'otambula butambuzi bwotu Kampala Road. Kyolaba nti kikulu nnyo okusaba ku makya. Ng'ogenda ofuluma, Mukama akulembera. Ojja kuba ng'otambula bw'oti Kampala Road, ojja osanga omuntu, oluusi mwasomanga naye, oba yali munno,
oba mulokole muno wadda nga tonda na simu yeto inako wandi musanze noja no musanga nga akola wa ye manager muomeme haleluya nakubuza mwana wange kikinga tulude okulobagana obbyo oliruda wa tibudage sina mulimu yi olimba nawe toyiza kutakola nga said manager kerecha leta application yo nga wasiraje tusobola kusaga abantu abo osaga mbwa ya pamya ku kubo haleluya nsebo kusirana kwenalina nayagala go kusaga omuntu gwe toke mu kubo ogugudde nega tusobola nagula bako tobali haleluya tusobola kusaga birungi n'omuntu ogu kubanga yesu tana dire birungi nabikweka naleta ebibi okujja kogera bakivuga nosaga bakubako masimu bakusala sawo abyo osaga byoka tosobola kusaga kirungi osaga land road guwaduse kane wekweka gosaga wa kupaka walingo olinya madala otyo badde okunoje nakuziro jagala sente zange Yesu chenyaga kutegeza ati stani ya aitha stani ya kupangira oba Katonda akupangira tugenda okuva mpango ya stani tuingire mpango ya Mukama Katonda Amina. Ekyamateeka ya Deuteronomy 28 oliwa 29. Ekyamateeka esula 28 olunyiriri olwa 29. Era onowamantanga mutuntu ng'omuzibe w'amaaso bwa wamantira mu kizikiza. So tolabenga mukisa makubogo. Tolabenga mukisa makubogo onosanga nga ki bakubba. Bakubanja buka togenda kusaga kuyamba mukubo leze kababulireze ndewo ya abaganda bali bamaye ebintu byo zinakulira wako jange yake zaga kumacha 12 zeda lyo muleza wakaze ka nagamba duka kende ribu stesen bora banka nzija ngombuza lwachi yake zago genda bubuze kumacha wanji afuro mukisa nga bwabuzi bwasanga nga tayagala kusanga mukazi oba kusanga mbwa oba kusanga ki era bwe yasanga bwe yagenda nganga ngaawulira bubi nnyo nga agenze nga tasanze busajja haleluya fune tujja kusookayo bwana mu kkubo wabula Katonda akugamba se Mukama Katonda akukulembera ng'omuliro ogwokya gamba ayi Mukama buli kye nnaagendanga osookengayo ng'omuliro ogwokya oyo kye sitaani abadde anziiza ateesanga ebirungi amiina kaakati bw'otobeera bw'oti ente ejja okusookayo ng'ekuziiza ng'ogiroota amiina abafu bagenda okusanga ogenda kukola interview omufu kwojja okuloota nga yatudde ku ki ku pano yakozesa interview amiina ogenda ku visa ente yetula mu ofiisi ku embasi ya Amerika atigulira aleluya naye Katonda yakusookayo ekyamateeka otubadde wa sooka osome ekyo ekyamateeka 28:29 Ekyamateeka esula 28 olinnya olwa 29 era onowamantanga mutuntu ng'omuzibe w'amaaso bwa wamantira mu kizikiza so tolabenga mukisa mu makuboko era onoojogebwanga bujogebwa bagenda kujoga bujozi mulenzi gwe nga bakozesa amasowaani omukazi n'okusiimula ennyumba atyo era onoonyagibwanga ennaku zonna banakubbanga bubbi so tewabenga wana ng'ate tewali asobola kuwonya okujjako nze Mukama Katonda kikubire mukale ekigambo ekyo bwana wange kale no Katonda tusooka yulaba essuula y'omwenda mangu tutabe essuula y'omwenda olyosooka ekyamateeka essuula mwenda olunya olusooka wulira ggwe omulokole ogenda okusomoka Yoludaani leero okuyingira okulya amawanga gamba nasomose dawa sedewu ya Katonda yabaga nti bugenda musa esuubiza
neyenga tabakiza kugenda na magezi gawe kiwangira tulile okuyingira okulya mawanga agakusinga obunene n'amaanyi ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo kutuuka mu ggulu. Haleluya. Byogenda okufuna bye byalema abeewammwe. Naawe singa tabadde Katonda tewandisobodde bifunako. Simanyi okitegeera. Kubanga bikusinga amaanyi bizito bizibu. Haleluya. Otyo abantu abawanvu abanene abaana ba Anaki bomanyi era be wawulirako nga bagamba nti ani ayinza okuyimirira maaso g'abaana ba Anaki. Emizimu gikumi ebyobugagga bikumirwa emizimu ekyamaanyi kwegamba ye Sitaani kyakoladdira obugagga abakozi ba byone oli era ffe twalinanga edda olugero nga lugamba tya obuntu bulamu bufiiriza ng'olina kukola manyanga okugaggawala naye Katonda agambye atya nti nze ngenda kukulembera kubanga ebyobugagga birina abasajja abaamanyi emizimu ekyewamwe gye gikuuma obugagga bwammwe bwonna akkiriza n'asamira gwe giwa gwagaayi ng'oyavuwala ng'otuuka ku ttaka okuggyako Katonda olwayo ng'agenze n'abikunonerayo n'amaanyi ge. Aha. Olunyiriri olwokusatu kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukulembera ng'omuliro gwokya. Kubira mwagalo Katonda oyo alikola atya? Yalibazikiriza era alibamegga maaso go bw'otyo bw'olibagobamu n'obazikiriza mangu nga Mukama bwe yakugamba. Amiina. Nolwekyo ekyo emyoyo gyonna gibadde gikuziyiza mu kkubo okutuuka gye wandituuse okukola bye wandibadde okola kikatonda gy'agenda okulwanyisa olwaleero. Waliwo omuntu nga buli ky'oyagala okukola ofuna okuziyizibwa ng'okola okuziyizibwa kikoma mu kkubo naye waliwo jjukira nti waliwo ekikuziyiza Katonda ky'agenda okukwatako olwaleero. Yogera ekitabo ky'okuva anaasigala mu bwavu ku luno olwaleero ng'ebiyo bibi yamanyiwoma. Okuva essula ey'abiri mu essatu olunyiriri olw'abiri mu ebbiri. Okuva essula abiri mu ssatu olunyiriri olw'abiri mu ebbiri. Naye bw'onoowulirira nga ddala eddoboozi lye n'okola nga byonna bye njogera bwe kityo n'abeerera ng'omulabe abalabe bo ndibaziyiza abakuziyiza. Gaba tegwe ebadde nziyiza okutuuka gye nandigenze olwaleero Mukama Katonda yagenda okuziyiza. Amiina. Okwera Mukama Katonda gwe toyina maanyi gasobola kuziyiza nte eyo era kyoba nti bwogezaako ogirwanyisa egoba paka wammwe gye bakuzaala. Naye olwaleero Katonda agambye nze ngenda okukulembera ng'omuliro gwokya atapeko ebibadde bikuziyiza nze ngenda obiziyiza olwaleero. Haleluya. Kaakati no tugenda ku nti sente ng'oliko ekikolimo kino eky'obwavu sente ne bw'ozi w'omuntu omulala akukolere era zifiirayo Sitaani azirumba era n'azikubirayo n'ogamba munnange zisiira ki nkola ki nasomba amanda ne gannema ne tusubula ente nga zifiira ku mmotoka kaakati ndaba gwe ofuna amatooke nnyo matooke ofuna kaakati kwako sente zino nange nteeramu amatooke gange 30 era loolo lunaatuuka olw'okubanga gwe mwoli ow'ekipali loolo lunaatuuka wa eneekongolera ng'eva embalala ng'efa nga bakanika emmotoka ng'egaana nga bakanika emmotoka ng'egaana amatooke nga gengera olumala okwengera ng'eramuka ng'otuusa obwavu n'ezooli ne zifiiramu era bw'olowooza enkya ajja kusomesa ekintu kino tomala gagatta
business na mtu gwotomanyi. Aleluya. Abantu balina ebipali byabwe, balina ebisirani byabwe. Gomala gagatta sente, tugatte sente, tukole kino eri kibaga bw'ogatta omunnyo n'amata. Amata tegeetaaga kiro namba ya munnyo okufa, ne bw'osulamu akakerenda bwe kati mata gafa. Okiraga lwaki tomala gagatta bizinesi zo? Nja kikusomesa ekyo okitegeere. Afazali gw'osobola okwekolera akako katono n'akuluka n'akuluka n'akutwala waggulu. Aleluya. Atyo kakati obwavu obulala nga bakuloze, waliwo abamu nga bakulaga mu buto, abalenzi bakusalako enjala, ebizibu era ne kiyingira mu ngalo, buli kyokwatako kifa. Abalala bakuloga bukulu, obadde okola bizinesi ne bakuloga, bano bakwatiddwa obujja, obwavu obw'eddogo. Gamba nali eddogo ndikuba olwaleero. Nga bakuloze, oyenjerawo tosobola kukola awo. Amina. Kakati wayogedde ku kikolimo ekya bankruptcy, waliwo we twasoose ne bagamba nti bw'obanga tolimu, waliwo kye bayita financial perversion, kasita okyuse enkola ya ssente ya Mukama Katonda, oyingira ki ekikolimo ekya bankruptcy, essente ne ziggwako, ogulira bantu mwenge, ssente Katonda yakuwa kuyamba bantu bw'ogulira bantu mwenge. Ebyo byonna nga ssente ozikozesa mirimu gya sitaani. Sitani agenda ziyingira mu zonna azikube. Jjukira nti sitani akuli ku ttaya awulira obujja kubanga ogaggawadde. Kati nno waakinganga ebintu bino nga sitani ayingidde mu ssente zo, ayagala okumalamu okussa ku ttaka. Kasita otandika okulaba ng'otandise kukola kadda nnyuma. Oli okozesa miliyoni, kakati zigenda zifuuka 8, 7, 5, tokkiriza kutuuka ku ttaka. Owulira? Kasula bango ddanyo mabega. Manya omusota guyingiddewo ogw'okugwamu. Gendo noonja Mukama Katonda akulaga ogukube. Bameka nga otandise okukula akaddajjumu dda mabega mazima. Waliga omukono. Olaba nga odda mabega. Ogw'omusota tugwokya omuliro olwaleero. Bayinza okuba nga bakukuloze obanga sitaani akulumbye olw'embeera endala yonna. Aleluya. Kasita otandika okutunda ebintu byo. Ogezaako okuddawo ng'otunda ebintu, n'ogezaako okwewola. Ekikolimo tebakyewolera, ojja kuyingira mabanja ga bwereere. Ekikoli basubula busubulwa, ne bw'ono ezeewola zijja kufa. Amina. N'olwekyo kasita otandika okutunda ebintu by'otunze, ekitanda muzze wansi, amadirisa ogakuddemu ogatunze, otaddemu ebipapula bya seminti n'obuveera. Awo ne radio gitunze. Amina. Awo jjukira era obulaba omwami wo ng'atandise okutunda ebintu, mugambe tugende tusumulwe. Omusota gwayingira dda mu nnyumba ng'otandise okufuna ebibambulira. Ebibambulira bimanyi disasters. Ne bakubikira ssente zo baazibbye, bodaboda baagibbye, ebintu bye babikwatidde customs. Baagala osasula ssente ezisinga ne wazibigula. Ezo disasters in life ebibambulira ebyo. Edduuka lyakutta omuliro, manya nti sitaani anoonya okukumalamu. Gamba naye ŋŋenda mu kutula olwaleero. Aleluya. Ate ne tukwata ne ki ekikoli beera nga kigenda okukumalamu. Emizimu gino gigenda okumulamu, waliwo omuzimu gwe bayita gwa namuzinda. Namuzinda mu luzungu bamuyita namuzinda. Kakati namuzinda ono yayonoona ebintu byo byonna byonna, era ojja mulaba nga ebintu emmese zitandise okuyingira mu nnyumba tezifa. Ebiyenje, emisota, olwota bafu bayingidde mu nnyumba, manya nti ebintu bigenda kufaako byonna. Obwavu buyingidde mu nnyumba. Aleluya. Ebintu nebikufaako, emmotoka zaafa ziri awo mu luggya zonna. Mukiwulidde? Wayina emmotoka ssatu kyokka ziri mu luggya zaafa. Spare yabuze. Amina. Obula spare yabula n'amunoonya n'abula n'agitunda emiliyoni bbiri, emmotoka ennamba ennungi. Olwagitunda oli n'afuna spare n'agimuyisaako ng'agivuga. Somanyi olaba ekikoli. Naye oli spare yamugyawa? Gamba ye sitaani oyo. Ono yamukweka n'anoonya spare n'abula.
okumala emyaka ebiri emmotoka ebulidwa speya naye oli n'agigula layisi miliyoni bbiri emmotoka enamugeri erinayo ekyuma kimu kyokka ekifudde olwagigula oli n'agenda n'anoonya speya n'amufuna n'agimuyisaako ng'enyiriro okukamala obumazi gamba nkoye ekikoli monze mukama jangu onsumulula olwaleero aleluya kale n'ekikolimo kino nga kiyigidde mu nyumba bwe kito kyolona buli kintu okiridde walidde enkoko z'olunda zonna zaafa n'osigaza ttule z'amagi zirimu biyenje okiwuliraawo walinanga flask ezitereka kyayi meka bbiri kati emu etereka mu nnyo endala majaani mulete flask eyo twongere omunnyo munfa oyo mugambo ofa amazi bwaginyiri omukyalire n'atumya flask nolowooza nti agenda kufukira kyayi olaba agenda kwongera munnyo munfa amiina awo nawo naawo wali omutawaana ekikole munga kyayonoona ebintu enzigi zaayonooneka zaakutukako ebinyoola olw'emiryango olukalu erusiba ez'omunda zonna zikola zitya tekuli minyoro okola otya gamba zikuzaawo fork wuma n'ekijiiko mumpeereza ekijiiko n'esibidde mukisenge n'esibidde mu kisenge munyambe bannanga abaana mmwe oyo nga temunamuweereza kijiiko mugambe oluva mu kisenge genda osumululwe aleluya akati nno awo wonawona mukwana gwe njagala owakinge kasitoba mizimu gino gyonna gikulumba olwo gyagala okumalamu otuga ku ttaka bankalapusa eno nga omuntu wagudde ku ttaka nga sitaani yakusudde oba muddogo oba mizimu gikulumbye oba gyakika tosobola kuddayo waggulu ne bwokola otya kwegamba tteeka lya bankalapusa etteeka ly'okuggwamu liringa bwolaba akatinga kavudde ku mutene kagwa wansi tekasobola kwezzaayo okuggyako nga waliwo akanyonyi ne kajja ne kakalondawo ne kazzaayo waggulu ne kakazimbisa ekisu akati akanyonyi ako akagenda okulonda wansi ye Yesu Kristo agenda kulonda wansi gamba Yesu nagwa wansi sisobola kwerondawo nzekka jangu onnonde onziseeyo waggulu emirundi ebiri mukama akikoze olwaleero era gwe abadde agudde enkulakula olwa ndi mukama agenda kuzzaayo waggulu emirundi ebiri kyona mazima waliko emikono nga wali bulungi n'oggwamu n'otuka ku ttaka ogezezaako okuddayo biganye waliko omukeno very good katonda gwe yadiidde mu kusiiba kuno mukama gw'ajjiridde mu kusiiba kuno amiina kaakati ate ekirala nga tosobola kufuna mulimu gwonna employment byakulema byagaana owozaaki emirimu tegirabika toyogera nga booti emirimu kirabika ogwo gyeguli katonda yakutegeka dda aleluya then obwavu obulala nga buli muti yenna ayagala okuyamba afuna ki ekizibu aleluya ente yekusookayo omuntu mwe takugamba nga ayagala nnyo ibannanga obwavu nga buli kubi kyawukula omukaaga nkuwa sente ogenda okole n'otomanya nti entende ekugoberera yekusooseeyo akugamba ayagala ogenda okutuukayo nga alinganga taggambangako nagamba otyo se bwobadde oyagala ki se bwewaŋŋambye nti nzike ate nga gamba nti anziradde njogerako boogezi ye abantu muli bawakabi bannaani nga naggambye nti nkeera bwotyo akati se bwonkomewo ddi aa oli muti muzibu nnyo nviira kyokka nga yaggambye ayagala naye ente bwekusookayo n'emukyusa obwongo n'abanga ataggambangako naye katonda bwakusookayo buyiriza nga tonakubangalo bakusiraanya dda katonda bwakusookayo agambye kuyamba miliyoni emu katonda bwakusookayo amutabangula obwongo abadde yakuwa emu akuwa kumi gamba ayi mukama buli gye nnagendanga onsookeyo gw'omuliro ogwokya aleluya kale buli ayagala okuyamba nga yeekyusa buli ayagala okuyamba nga yeerabira abanga atayogerangaku
uliagala kuyamba gafuna ekisibu jangu lomukaga nkuwe sente ogenda okole amira ogenda okutuuka yo nga yafalwa kuna okutuuka yo nga bamusibye mukomera okutuuka yo nga emotoka ye bakibye okutuuka yo nga yafiridde omwana kati ebyo byonna gwolowooza nti ki wabula waliwo ekikusooka yo eri gy'ogenda olwaliro mukama katono kyagenda okutula yakusookeyo olabe ng'omukisa gy'ogenda mukama waffe yeebazibwe nnyo akati nno neddogo eddaleera lyenja okukwatako nti genderanga nyo banka na biseera bwebakuwolanga sente zebakuwoze sooka ozisabire esente zitambulira mu nnyamalogo sooka ozikwate ozisabire kubanga ayinza okubanga akuwola zikulemerere atwale ebintu byo ogweemu amina ate n'abantu bogabiranga sente nabo bagenderere ojjagabira omuwala gwekyawa sente akajanja ako mwayawukana azitwale ku basawo akuloge sente esente enkwaso y'amaanyi yo emizimu gye gikomewo awavudde sente oyavuwala ogweyo obawulidde awo mubalaba abo ku maduuka agamba mpayo 15 sasule boda wano bannange jazikuwedda kyokka esente zenyini z'omuwadde zagenda okukozesa okuloga ate no tolwali togenda n'omugamba gwonoonya okundoga gwe batusomeseza emutunde abo ebyonoonye amiina n'essente z'omukwano gwange zisabirenga zireme okutambulirako sitaani oyo aleluya akati nno ebintu bino byonna byonna mukama katonda bw'amala tusumulawo agenda tugulirawo amakubo agamu twagalabye edda agenda tugulirawo amakubo twalabye agenda tuteekako okuganja agenda tuwa amagezi n'okutegeera n'okuyiiya emirimu egy'amagezi agenda tukulembera byonna ogenda bikira emingoolwaliro agenda kukulembera kusookeyo ng'omuliro ogwokya tewetaaga kukozesa makubo ga sitaani okugaggawala oferefere abantu obe olyazaamaanye n'eddagano amakubo aga katonda kutugalina agenda kukulembera ng'omuliro ogwokya agenda okuteeka omukisa mu ngalo zo buli kyokwatako nga kiraba omukisa aleluya abwo omukisa buli gy'onoogendanga ng'osinkana birungi byereera amiina n'olwekyo totya mbeera yonna mukwano gwange agenda kubanga gwakwawula kasi tonojoera mutuukirivu nga bwatugamba nti mutuukirivu bwe tunaayimanga okunywezebwa onoobeeranga wala n'entiisa katonda talina taabu okugaggawaza era okuva mu kusiiba kuno wamaze dde okulinnya eddaala epya katonda oyo atalabika ayagala kweragira ku ggwe abeewamwe basobole okulokoka gamba ayi mukama embeera gye mbaddemu nga tegulumiza linnya lyo abeewaffe tebasobola kulokoka nga balaba bwenfaanana naye onsumulula olwaleero nfuuke ekyokulabirako eri abeewaffe mukama agenda kikolera wana nze nali bubi nnyo n'okusinga gwe kankikubulira naye katonda yansubula yagenda okusumula olwaleero amiina kale jjukira tugenda okusaba omutuukirivu ogenda okutandikira olongooka omutima gwo okyawe ekibi oyagale ebirungi eby'obwakatonda katonda asobole okusumula obulamu bwonna bw'akusumula munda n'ebweru agenda kusumulula amiina kale kwata ekiweebwayo kyo ekya radio ne tivi tusobole okubeera ku mpewo mukwano gwange oyambe abantu bangi nnyonyonyo nga kisoboka amiina abamu bali ku YouTube akaseera kano naye okugituusaayo mukwano gwange sente mpitirivu ate nagambe alina ku dola kubanga ebyontu byonna ebyo bikolebwagana na dollars gwowa dola tuyambire ddanga bw'osobola kale tambulo kye n'abali ebweruwayi abamu mwakatuuka mwakajja tonawaayo kiweebwayo kyo jangu n'ekiweebwayo kyo ate ogatteko n'ekya tivi ne radio
TV bukedde ku Sade tubeerako ku saawa ssatu okumala saawa namba saawa ssatu paka saawa nnya tutandika ku saawa ssatu obukedde ate ku TV West tutandika ku saawa bbiri n'ekitundu bbiri kitundu oba emu kitundu emu kitundu ndowooza ku saawa emu n'ekitundu ku Sade nkya teekako TV West ne West TV ya Musumba Kiweweesi ku saawa ssatu n'ekitundu ate ne ku UBC ku saawa munaana ogw'emisana ku Sunday amiina byonna byonna ebyo byetaaga ssente munnange waayo nga b'osobola Zegwe walionya mukubona bona ko Zegwe walionya ebiti wa wabirina byonna wabirina sebo ene sino kuchula kwa byonna bibyo egulu walireka Nofuka omuntu omwavu omuna kwasembayo Bami watambulanga waine chama mundayo yenze Mukama gwe walionoja ze aliensonga Mukubona Yeze Mukama gwe walionoja Te waliho songa ndala Yesu kubona bonako Yeze Mukama gwe walionoja Niba kukomerera Agasumari agawambu Mubi batu ya Te wali kusasira tata mumaziga go wali wogwe wali ononya mukama yenze nzulo gwe wali ononya zize ze aliensonga mukubona bonako yenze Songa ndala Yesu kubona bona Musima Yeze Yeze Mukama gwe walionoja Yeze Yeze gwe walionoja Mukubona bona ko Gasumari agawambu Mubi batu byo Mute wali kusasira Otata mumaziga go Wali wogwe wali ononya Mukama yenze Zuno gwe wali ononya Nzi
ensonga okubona bona ko simatara yeze sebo okama gwe wali ononya te wali wonsonga ndala yesu kubona bona yeze okama gwe wali ononya wandaga ekisawe wafira munsonyi Yesu ae chitange umusalaba bali bagubajiranze Yesu wandage chisacho emigojo jari mijine jiuzo mobili Yesu Emisumari chali minene gami wavunyo Yesu wandage chisacho wandaga chisawe wafira unsonyi wana wandaga chisacho wafa undakungo limwelele Asasule banja Asasula Asime banja Nenari sisobola Yesu wange Yesu Mukwano gwange Banku imuse Wandaga mukama Wandaga Asima Chisame wafina munsonyi Chisame Wafa Unakungoli mwerere Yoyikwe yasasule biange Wasasula ebanja enali sizobola Yesu wange Yesu mukwano gwange Nankuimuse Emigojo mwemuli edagala eliponya Yesu ae chitange Omusayi gwo mwendaba nentukuzibwa Yesu wandaga chisacho wandaga chisawe wafira munsonyi we wafa unakungo limwelele yalikwe yasasule banja wasasula asime banja enali sizobola Kuimuse Wandaga mukama Wandaga Masima Echisawe wafira munsonyi Yesu wandaga echisacho Mewafa Unakungo liwelele Yalikwe yasasule biange Wasasula Wasasula Ebanjane nalisisobola Yesu wange Yesu Mukwano gwange Kuimuse Kebanya kakumaze Omusalaba Kebanyi kanga kovula kosi Kibi undo vyo Chichise chatu zaula Yesu Yesu Wandaga chisacho Wandaga mukama Wandaga Echisame wafira munsonyi Wandaga echisacho Mewafa Unakungo limwelele Yalikwe yasasule banja Wasasula Asimae banja Enali sisobola Yesu wange Yesu Mukwano gwange Bakuimuse Gokufa Nagogaduka Nabayo Etana jerere Nabatalimu Yee
Yesu mulamu Abachala kumacha Lavayo Bagendo kumulaba Mbu Watwale obulosa Nikumulamo kwe Lavayo Asanga malaika Gatude kukuinja Nama wama uye Yazuki dede tana jelele Yesu wange mula moyo Etana ya muduka Tata Tea iza kwekala Iza kwekala neta Yesu kila Yesu kila Ati ya tute mchitirwa Gela nange wendipa Moyo ya linona Antwale mukulu Mzeni nesubi moyo Mula mu Yesu wange mula moyo Etana ya muduka Tata Tea iza kwekala Moyo ya zukila Zukila Nati ya tude mchitimwa Ela nange rendifa Moyo walinona Atwale mukulu Semuchi wambu mwepita Sili na kuchase Kuba Nino mulokozi Wange. Yesu wange mulamu Mwama gombe kamutia Gane chana ya mudu koyo Nange lulicha Oye Yesu kila ene kwa nijiponya Mulamu wange Mulamu Masima. Mulamu Yesu wange mulamu yo Masima. Etana ya muduka Tata Tea iza kwekala Iza kwekala neta Yesu kila Yesu kila Nati ya tude mchitiwa Ela na kerendipa Moyo walinona Antwale mukulu Mzeni nesubi moyo Si mulamu Mulamu Yesu wange mulamu yo Etana ya muduka Tea iza kwekala Yazukira Kati ya tude mchitiwa Ela na kerendipa Moyo walinona Atwale mukulu Zeni nesubi moyo Mulamu Mulamu Yesu wange mulamu yo Etana ya muduka Tea iza kwekala Yazukira Kati ya tude mchitiwa Ela na kerendipa Moyo walinona Atwale mukulu Semuchi wambu mwepita Sili na kuchaze Uwa nino mulokozi Yesu wange mulamu Obama gombeka mutia Mazima Valentana ya mudu koyo Nagelulisha Oye ya zukira Enda kwa lijiponya Mulamu wange Mulamu Mazima Mulamu Yesu wange mulamu yo Etana ya muduka Tata Tea iza kwekala Mchitiwa Ela na kerendipa Moyo ya linona Atwale mukulu Zeni nesubi moyo Mulamu Mulamu Yesu wange mulamu yo Etana ya muduka Tata Tea iza kwekala Yazukira Kati ya tude mchitiwa Ela na kerendipa Moyo ya linona Atwale mukulu Aliponya Mumitego jomubi Muka upuli Achukumbule chilo Yesu aliponya nze Mumaziga nenaku Kubanga mulamu Mulamu, Yesu wange mulamu
ya moyo Etana ya muduka Tata Teya iza kwekala Yazukira Katia tude mchitiwa Ela nangere nika Oyo walidwa na atwale mkulu Zeni nasubi moyo Timulamu Wazima Mulamu Yesu wake mulamu oyo Etana ya muduka Kwekala Yazukira Ati yatude mchitibwa Yela nangere nikwa Oyo yali nona Antwale mkulu Baku twala Ngenike wa mwazi Wasilika songa Tumalina musango Tata Wanise baba laiko kuyamba Na ye wamanya kubaita Nganzefa Tata Niwe wayo Ulubi ele musonyi Kukulu wange Nofuke chikolimo Kukulu wange na wata Wate Masima Chikolimo Nofa Musonyi ezitaga mika Tata Mafuka Sadaka ea ponya Zitagabika Umulunyi wange Wafuka Wafuka Sadaka ea ponya Umulamo Umuno sabo kosese Bavuma Bavuma nevayambula Umulunji songa Chewaina musango Tata Umutukubu Owechisa Owekonje mwa Wafoli mwelele Wafuke chivume mpone Kuluange na weta Kuluange Wafuke chikorimo Nofa Nofa Kasima Musonyi ezitagamika Tata Wafuka Sadaka ea ponya Umutima Umuno uchose Kuluange na weta Kuluange Wafuke chikolimo Nofa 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 Musonyi ezitagambika Umulunyi wange Wafuka Wafuka Sadaka ea ponya Umuno sabo kosese Katonda Yatunulira omwana we Nga bakubye tata Katonya musai Mubusungu Enesi yoni ajizingako Na yesala Jiasaba Jiria mponya Masonyiwe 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 Jeba manyi Jeba kola Tata Sonyiwa Sebo Jeba manyi Jeba kola Masonyiwe mukama tata Masonyiwe Zima Jeba manyi Jeba kola Tata Sonyiwa Sebo Jeba manyi Jeba kola Masonyiwe mukama tata Masonyiwe Zima Jeba manyi Jeba kola Tata Sebo
wa sebo seba mani cheba kola basoni we tata e basoni we seba mani cheba kola tata soni wa sebo seba mani cheba kola basoni we mukama basoni we seba mani cheba kola tata soni wa sebo Seba mani cheba kola Kulwange nawe Kulwange Mwasima Wafuke chikolimo Nofa Nofa yeah. Musoji yesitaga mika Tata wange Wafuka yeah. Sadaka ya ponya Oh, Zion.
situle Hosanna Hosanna Tata wawe Hosanna Mukama Hosanna Uloba kusinza Hosanna Tukusinza Hosanna Sinza Yesu Hosanna Aleluya Hosanna kubutuukirivu yibuka ku bigere ebyo weenenye amanyanga gonna gobadde okolaakolaako gonna gonna okuyisaawo abantu tokola mazima toli mwesigwa ebyosokera ddala okujjawo Katonda asobole okusumula obulamu bwo wabula ayagala okulokoka yangu amangu eno yangu atambulo gye eno kukituuti waze toli mulokole tambulo gye eno kukituuti abasigala tugende mu maaso tugende mu maaso Yeah. Hallelujah. Abatana bakulokoka yambuke eno ku kituuti mukwano gwange. Mpola mpola jangu eno yambuke ku kituuti okiriza Yesu Kristo abeere omulokozi w'obulamu bwonga abasigadde obwe tugenda mu maaso. Aha yambuka bwoti. Bwoti mukwano gwange tuyita wano bwe bati. Katonda bakulokoka wano bwe bati. Kale imuse eddoboozi y'omukwano gwange. Kitaffe omulungi omuyinza w'ebintu yonna Mukama tukuwa ekitiibwa tukugulumiza tukuwa amatendo omwebazeeko Mukama sooka omwebaze olw'ekisa kyakuwadde okumalako zino ennaku etaano ng'oli mu maaso ge ng'omunoonya mugambe Yesu weebale weebale Katonda wange tusirwa amaanyi sirwa buyinza bangi abandyagadde okusiiba naye biganye naye weebale gw'atuwadde ekisa weebale gw'atuwadde amaanyi weebale olw'omukwano gw'omukama weebale
webale olw'amaanyi go, webale olw'ekitiibwa kyo, webale Katonda atalemererwa. Osaanidde okusinzibwa, osaanidde okuyimusibwa, osaanidde ekitiibwa ky'amawanga. Oli kigo kyaffe eky'amaanyi, oli mukwano gwaffe, oli ssuubi lyaffe. Abange mwambuke wano bwe muti, abajja okulokoka mwambuke. Mwambuke wano bwe muti, abava emanju bajye muli eyo, yambuka wano bw'oti. Yimusa erinnya lyo, yimusa, yimusa, yimusa omukono gwo waggulu, eddoboozi lyo liyimuse waggulu, liyimuse, liyimuse. Wanika ku mikono gyo, mugambe Yesu weebale, sooka omwebaze, mugambe Yesu weebale, weebale, weebale. Mukwano gwange, si lwa amaanyi gange, si lwa buyinza, omukwano omungi gw'olina Yesu gwe gumpangudde, gwe gumpaludde, gwe gunsembeza w'oli. Weebale Katonda omulokozi, weebale Katonda omununuzi, weebale gwe atalemererwa, weebale gwe atafaananika. Osaanidde Kabaka w'abakabaka Mukama, oli mulungi asinga abalungi Mukama, oli wa muwenda asinga mu byonna Mukama, oli wa maanyi gwe Katonda alwana entalo n'owangula, oli Katonda atwagala. Ani yanditwagadde mukwano gwange taata mu biseera bino ebizibu bino bye tulimu mukwano gwange eby'enkomerero, ng'abantu balina ssente, nga bamanyi ssente ye Katonda, abantu beeyagala, nga beewaana, nga beegulumiziza, nga beewanise waggulu olw'essente. Naye weebale, weebale Katonda wange, nkwebaza Mukama. Weebale ku lwa Mutundwe, weebale ku lwa Taata waffe. Tetugulumiza kifo, naye tukuwa ekitiibwa kubanga gwe wakitandika. Tetugulumiza muntu, naye tukuwa ekitiibwa ku lwa Taata waffe kubanga gwe yamuwa ekisa okugonda n'ayimirira mu kwagala kwo. Mukakoloboze ke wamutondera mukwano gwange, ata munanga osobole omukozesa, otufuule ekyokuddamu, otufuule ensonga abaali tebasaana, abaali tebagasa, abaali bafuuse kasasiro. Naye weebale, weebale, weebale Mukama, weebale mukwano gwange. Taata nkwebaza, twandibadde waffe, twandibadde twafa dda, twandibadde twazaawa dda. Bangi abaalina ssente nga twazikozesa bubi, naye nga zaatugwako kubanga twacakala, twavumanga abantu, twagenda mu busamize, twayendeguza, twakola ebintu bingi. Naye Katonda affe taata weebale, newankubadde nga ssente zaagenda, naye otuwadde obulamu kubanga tukkiriza ddala wakati nga tulina obulamu. Mukama ogenda tugagawaza, ogenda tukulaakulanya, ogenda tuwa omukisa, ogenda tuyamba, ogenda tusaasira. Kyetuvudde tujja gy'oli mukwano gwange, naata munange n'ekibiina kino Mukama, abali wano olunaku lwaleero n'abo abali ku mpewo Mukama, naata munange ssebo Kabaka w'abakabaka, abali mu nnyumba zaabwe, abali mu maka gaabwe, waliwo abali ku mirimu, naata nga bawatanya, naata nga banoonya ssente. Waliwo n'eyagambye sijagenda, kampulirize nga ndi ku rediyo nga bwe nkola. Naata munange ssebo Kabaka w'abakabaka, waliwo abali mu mawanga ag'enjawulo, Katonda atagwawo Mukama, mbaali nyenyonyi ne bagenda mu mawanga nga bagenze kunoonya ssente. Katonda atagwawo Mukama, naye ng'ebyo byonna biganye. Naata Kabaka w'abakabaka, nga bw'otugambye Mukama, tubadde tulowooza nti tuli bagagga, naye abaavu era abasaasirwa. Katonda atagwawo Mukama, ntegedde Mukama wakati Mukama taata nga tweyita abagagga, naye nga tuli baavu, nga tuli banafu. Katonda atagwawo Mukama, bingi mukwano gwange taata ssebo Kabaka w'abakabaka Mukama, ebituleetedde mukwano gwange okwavuwala, ebituleetedde Katonda nge taata obutakwata ku ssente. Mulinnya erya Yesu omwana Katonda omulamu, Kabaka w'abakabaka Mukama, taata munange ssebo obunafu, taata bwe tubadde nabwo Katonda wange Mukama, taata ssebo kye nvudde nzija mu maaso go, taata nga nvunnamye w'oli Mukama, nga nfukamidde ku bigere byange Mukama, taata ku mavivi gange Mukama. Olwaleero nzize kwenenya, nzize kwatula nsobi zange Mukama, taata munange zindeetedde ssente Mukama, taata obutabeera nazo Mukama, Kabaka w'abakabaka Mukama, taata tetubadde beesigwa. Katonda atagwawo Mukama, ate nga gwayogedde mu kigambo kyo y'omwesigwamu kitono, ogenda kumwesigisa ebintu ebinene. Tetubadde beesigwa Mukama, taata mu ssente ez'otuwadde Kabaka w'abakabaka Mukama, taata ne zigenda Mukama, kubanga tubadde twegulumiza. Abamu tubadde babbi nga tetuwa bimu bya kumi, taata munange tusaasire, tusonyiwe Katonda wange olunaku lwaleero Mukama. Naaza n'omusaayi gwa Mukama, ssente we tuzise mu ngalo Mukama, Kabaka w'abakabaka Mukama. Bingi ebitujeko ssente Mukama, obunafu Mukama bwe tubadde nabwo Mukama, Kabaka w'abakabaka Mukama, nga bw'otugambye mitabo kyaku Mukama taata ssebo ekyakubikulirwa ssatu Mukama, ky'obuguma songa tobuguma, onyogoga songa tonyogoga Mukama, tubadde tubuguma taata nga tetubuguma, tubadde tunyogoga taata munange nga tetunyogoga, tubadde tusaba weewaawo nga tetusaba Mukama, Kabaka w'abakabaka Mukama, olw'obunafu bwe tubadde nabwo Mukama, taata munange ssente ne zigenda Mukama, Yesu tukomyewo olwaleero Mukama.
nkwegayiri de chitanga tagwawo mukama naza mukwano gwange tata wafuna sente mukama tata munange ne tutalunga mizibo moyo wa mukama omoyo yotabadde mufe mukama kubanga tetubadde na mazima omoyo yogoyogede mitabo chayo kana esule ye 10 mukaga mukama ata munange tusasire olwobutaba na mazima olwobutaba besigwa abaka wabaka baka mukama etukiriza moyo wa mukama kutulungamia malinye ya Yesu mana katono mlamo oyogede mu chigambo cho mukama ata mumako kabaka wabaka baka ntwe chizibwa mukago kuyingira mwaka baka bwa katonda mukama tulaba omusajja Lazaro mwafu mukama no mukaga katonda wange Lazaro yali mwafu mukama na yena ayingire guru mukama omugaga nata sobola kuliyingira kubanga yali yegulumiza yali yebanka yali yewanika nga tayamba bantu ataina bikolwa birungi ata kabaka wabaka baka mukama ata munange sebo Bible yetu gamba yekisera bwe kyatuuka nata omwafu nafa nagenda mu kifuba kya Ibrahimu omugaga mukama nata ne wabera woluwonko nga tasobola kuvuka okugende wali Ibrahimu ne Lazaro mukama nata tusasire tusonyiwe katonda wange wetwe panse mukama wetwe razetata olwobugaga mukama nata munango olwobutabera besigwa olwobulimba bwona mukama nga tetulina mazima Bible yegambye mukama amachabo kyangero esule yabiri mwemo mukama ntyo okufuna obugaga songa sirwa amazima mukabuka tata okutwaliwe ruine rui mukama tofenya obuligaga nga tulimba nga tukumpanya nga tuliazamanya nga tulimba limba nga tupalapalanya ata munange tusasire tusonyiwe katonda wange olunaku lwalero mukama kyenvude nkomawo gyoli mukama nga nkwegayirira kuliwo obulamu bwange mukama kuliwo omwami wange mukama kuliwo omukyala wange mukama kuliwo enyumba yange mukama kuliwo abaana baffe mukama kuliwo ebika byetuvaamu mukama katonda atagwawo mukama bakitaffe baafuna obugaga natasibwa amazima babanga bube bawayirizanga bantu nata bakusalanga misango nata munange sebo kabaka wabaka baka bali bazalizi amaza ne basasulanga bakozi nata munange bategedwa basasula nata tusasire olwo ebikolwa ebyo ebibi mukama atenga gwa tugamba mukama nti omukozi yena mukama nata sasulenga omusala gwe nga nenjuba tena bakugwa tekibiremu okuba ekibi gyoli nakulopa eri katonda olunaku olwo mukama nata lwe nandifunidde kwa mukisa tekibe ekikolimo nengobibwa maaso gwa mukama tulaganye endagaano mukama nata munange sebo kabaka wabaka baka nata nababi mukama nata tusasire Bible yetugambye mushabo kyakufa yetulagananga endagaano nabo mukama tata sebo abatali balokole yetukwate amateeka gaabwe yetutambula nabo mukama sente zaffe mukama nata kabaka wabaka baka ebyomuzizo mukama mwana byetulese mukama yetugasemu mukama homo bizinesi zaffe mukama olwalero tusasire tusonyiwe katonda wange tata munange sebo obutali bwesi gwa bwona mukama olinye lya Yesu mana katonda omulamo tata tukukabira kuloro na kulwalero mukama wakati nga tufunye obugaga mukama tata twegulumiza mukama ne twewanika tata ne twepanka munange ne tumalirizanga batuloze munange ne tumalirizanga tusiranye nga tetulina kantu kona mukama tata munange tunaze otulongoso na kulwalero mukama kabaka wabaka baka ne wetulido obubi mukama atenga kwatugambye mukama iwe tufuna ngo obugaga tata munange tuliye ngo bulunje tuliye kukanyama tulide bubi mukama twamba debu bi mukama tata tusula bubi mukama katonda atagwawa mukama olwa mukama tata munange sebono tuleka obwafu ne butulumu enwa dene zituluma ebikolimo ne biyingirawo olwa lero mukama nsasira tulina obwafu mukama obulondola mukama nga bwafu bwachika mukama tata kabaka wabaka baka nga bajajaffe mukama tata bali bafu ne bachitaffe nga bugobera okuva emabega tata munange mirembe ne emabega mukika kyenvamu mukama munyumba yachitange mukama kabaka wabaka baka mukama naye olwa lero nzize masogo nga Bible wetu gambye mukama kyawandiikibwa mu ngero esula eyokusatu olunya olwasatu mu esatu mulinnya erya Yesu omwana katonda omulamu nti ekikolimo kya mukama kiri mu nyumba y'omubi mulinnya erya Yesu omwana katonda omulamu naye katonda awomukisa ekifo abatuukirivu we babeera ennyumba z'abakitaffe tezaalimu mukisa tezaalimu butuukirivu mwalimu kibi mukama mwalimu butali butuukirivu mwalimu busamize mwalimu bulogo mubaddemu obwenzi mubaddemu ndagaano z'abafu mubaddemu ndagaano za misale ze baatusala mukama twagenda eri abalogo twagenda eri abafumu ata ne tweraguza nga tunoonya obugaga nga tunoonya omukisa ata ekikolimo kino kabaka wabaka baka ata ekirondoola ekyo ekigoberera ata nekitukwata olw'obusamize olw'ennyumba yakitange olw'abajaja bajajange mukama Yesu saasira mukama atunaaza omusaayi gwa Yesu gw'enkowoola olwalero mukama olw'ebifo ebitali bituukirivu mukama ebyo buntu ateeka obugaga bwaffe sente twaziteekanga mu bigali sente twaziwangayo kwa byanyimbe sente twaziteekanga mu lubaale
Nata netukole ndagano ne mizimu jechika Netulagana na jomu kama Nata munange kabaka wabaka baka Wagenderi abalogo na abasamize Nebatu sale misale mungalo Eme kwa magumba gaba fumu kama Nebatu sale mungalo mukama Yesu olwale donkwe kairide Obu nafubo na novu gayafu Mwavu wetu badena vomu kama Tunazo tusasiro tulongose Molinyeri ya Yesu amana katondo mlamo Uluenda gano zonaze tualagana mukama Nubadene chikoli mumu kama Echo kukwata sentenga zita mungalo Nata ntegede mukama Ngaboyo gede muhaga Yesu lesoka mukama Harinyoru wa mukaga Molinyeri ya Yesu amana katondo mlamo Ntetuwa sigabi njine tukungula bitono Tulia netu sote tukuta Tunyua tesetu tuate tukuta Hata munange vya tunyua mukama Tuambala tetu buguma No yafu nimpero kujiteka monsau Ateka monsau ya umuka umuka Hesa waza fezi bademu evi tulimukama Hata munangenga tulina amavanja Amavanja aga goberera Amavanja aga londola Na yoru arero nkwega iride Hatu naze na avantumano mukama Hatu tukuze katonda atakuwa wa mukama Hatu orwe chikori mochino mukama Hechibade chitu londola mukama Hechibade chitu goberera tata munange sebo Kabaka wabaka baka Obwavu obwolu konfuba Hata munanga amavanja Hata munango kufiriziwa Obuta sasurwa Tukola mukama tata Batu sasula chitono Balu wawo kutusasula Na ye ntegede Nte chikori mochachika Weye kwayo gede mukama Hata mchama teka mukama Esule ya abiri mwomu nana Horu nyoru abiri mwomu enda Marinyeri aye soma na katono mlamo Yere vikori mobino vio na mukama Hata vina kuchiranga Vina kukobere ranga Vina kutuka angako Tola venga mukisa makubogo Ono wa mantiranga mututu Ngomo zibe wa maso Wawa mantira mochizikiza Hata munange sasira Nibadenga bazibe wa maso Horu e chikori mocho wafu Horu wafu vuno mukama Hata munange sebo kabaka wabaka baka Yesu tu sasire Hata munango busamize wevu abuleta Obuloko wevu abuleta mukama Hau tata munange naza tukuzoru alero mukama Baiduri yogira mshabo changero Jomu afu baganda webo naba mchiawa Nemi kwa nojote jisinga nyoku muewa Obu afu wetulina mukama Buleso kuganibwa, buleso kunyomewa Buleso kujogewa, heri abami umaka Tata munange sebo, kabaka wabaka baka Tata nkweka irira, tato uru alero mukama Wayogira mchigambocho, tira vika kusobia kwe Halifuna mokisa, akwatula na akuleka Halifuno kusasirwa, Yesu tusasire Yesu tunaze, Yesu tulongose Hatujeke chikorimo, hecho wafu mukama Hecho kufulemelewa, hecho kufirisiwa Hecho mabanja, hecho butakwata kusente Neziravo mukisa, kabaka wabaka baka Na malogo mukama, uke batu loka Haka na mzinda, haka badega gondola Haka leta mukama, wafu mukama Batu sindikira, malogo kano mukama Tata go wafu, baga sindikira mukapa Mumbra mukama, tata mumese mukama Tata baga tuloka, baga tuwe yambuli lako Batu jako sente, batu ala mukama Neba tuloka mukama Na yoru alero, kuruwa mosai kwa Yesu Oru alero tusomolulua Oru alero tutere tutewa Oru alero tuangula Bible yetu gambe katonda wange Hante mabotu kilifume tuimo kunywezewa Tunabanga wala no kujogewa Henti sateri tusenderera Henda gano zetu wala gana na magombe Henda gano zetu wala gana nebisi muzechika Henda gano zetu wala gana neruvali Oru alero tuse gana tuse ya ulako Oru alero tuse tagulako Oru alero tuse kutulako Monsie yomo yone yomo vili Morinyeri ya Yesu amana katono mlamo Oru alero mukama Homosai kwa Yesu Kutunaza mukama Kutunariza dala Mumpita ambiza fezona Hakufira dala munda mukama Neweru mukama Engalo zafe mukama Tata munange sebo Zibadeke chikorimo Hecho wafu Na yenge chachireta Tata kuiwa mosai Morinyeri ya Yesu Mkwega irira Kuluwa mosai ogwaika Ogwareto wafu Ogwareto kuburua Ogwarete kekwa Ogwareta mabanja Ogwareto kulemerirwa Okufirisiwa Okuganiwa Tata bajaja fe Ebeba abikola mukama Chitange ne mange Beba chikola Nange kenjeni mukama Na yenkwega irite Olwarero mukama Chawandiki wakabaka wakabaka mukama Tie kwe katondo wenda gano Hotu naza no msaigo notu sumulula Notu jayo mvunyamu kama tato wafu Notu jayo mvunyamu kama tato wamabanja Notu jayo katonda wakatonda mukama Tata munange mkukaniwa Yesu mwito mugambe Yesu sumulula Honzi jeko chine chikorimo mukama Echibade chinondola katonda takwa wa mukama Yesu tunaze mugambe Yesu nyamba Sumulula katonda angetata Zijake chikorimo cho wafu Zijake chikori mocha mavanja Zijake chikori mocha kufiriziwa Echikoverera, echirondola Endagano zetu alagana Wega nendagane zo wega nendagano Wega
Satani endagano z'obwavu endagano z'emizimu gy'ekika ekyo ekigoberera ekireeta okufiirizibwa baakulaganyiza nakyo baakikwambaza baakikweyambulirako abanga ekigoberera olwayiro tuvaayo ku lw'omusaayi gwa Yesu tufulumayo mu bika ebyo n'ennyumba nfulumayo ku lw'endagaano y'omusaayi gwa Yesu nva mu nyumba ya kitange nvaayo mu kika kyonna nvaayo mukama gye bansibira tuvaayo mu maloko ag'omukama tufulumayo ku lw'omusaayi gwa Yesu Zakariya 9:11 agamba era naawe olw'endagaano y'omusaayi ajeyo abasibe mu bunnya n'agamba akyukira ekigo gw'omusibe olunaku lwaleero mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu tukyukira ekigo kyaffe ye Yesu baakyukira mizimu n'emisambwa empologoma yayuda omusaayi gwa Yesu olwayiro gutusumulula olwayiro tuyingira mu ndagaano empya ey'omusaayi gwa Yesu tujyayo obugagga bwaffe tujyayo amagenda gaffe sikayo sikayo obugagga bwe mu bunnya sikayo mu kika mu musambwa olwaleero obuvaayo sente zo gye baazitwala gye baazisibira gye baakuwonga olwayiro tuzijyayo n'omusaayi gwa Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka mukama amagenda gaffe tugasikayo engalo zaffe tuzijyayo obugagga bwaffe tubujyayo baatuloga amalogo ak'obusiru ak'obutayiiya ak'obutakola okubulwa amagezi olw'omusaayi gwa Yesu gutujyayo mu bunnya gye baatuziika gye baatuteeka gye baatuwonga tuvaayo tuyingira mu ndagaano empya ey'omusaayi gwa Yesu ogwogera ebigambo ebirungi yongera mbala amaanyi yambala amaanyi tugenda kulumbagana agambye mu kyamateeka 9 kine kaakano mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu wulira gwe mulokole abadde mu kusaba n'okusiiba olunaku lwaleero mukama Katonda affe ye wuuyo atukulemberamu okusomoka mu linnya erya Yesu ebibuga mu linnya erya Yesu okulya amawanga mulimu abasajja abanaki mulimu obwavu mulimu amabanja mulimu okufiirizibwa mulimu ebikolimo kati ndirumbagana naawe ali ku rediyo saba ali wabweru saba twambala amaanyi kulumbagana muzimu gw'obwavu mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tulumbagana ogw'omuzimu gw'obwavu ngulumbagana soka olumba ogw'omuzimu gw'obwavu okuva ku kika ogukugoberera gulumbe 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 gugobe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu agambye alituberera mulabe w'abalabe baffe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu numbagana omuzimu gw'obwavu ogw'olukonvuba ogw'okugoberera ogw'okulondola ngwekutulako ngutagulula ngumenya ayo simbuka mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu obwavu bw'ekika tubulumbagana obwavu bw'eddogo tubulumbagana eddogo lye baakuloga ery'obwavu lumba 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 kyawandiikibwa teri ddogo eri Isirayiri teri bulaguzi eri Yakobo tulumbagana amalogo g'obwavu tulumbagana eryaddogo eryo ery'okufiirizibwa omwoyo gwo gw'okulemererwa lumba ekikolimo ekyo ekikolimo ky'obwavu agambye kiba mu nnyumba y'omubi mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkikoba mu ngalo zange mu nsawo zange mu nnyumba yange mu magenda gange nkikoba kirumbagana kikobe kikobe Payo, payo, payo. Penya mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu kyayingira mu kkubo limu kifuluma kikyo kifuluma kitambulira mu musota kitambulira mu mbwa kitambulira mu bafu lumba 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 ekikolimo ky'obwavu lumba ekitambo ky'obwavu ekyo nkirumbagana ekyo ekyokufiirizibwa ekyokwata sente nga ziyita mu ngalo ekyobutasasulwa ekyobutalaba mukisa olwayiro nkirumba nkitema nkigoba payo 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 ayo simbuka mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu kigenda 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 lumba ekikolimo ky'obwavu mulakole kikayukire kirumbe kigamba olwaleero kinta kyawandiikibwa Yesu yali mugagga n'ayavuwazibwa obwavu bwe butugagawaze tulumbagana ekyo ekikolimo eky'obwavu eky'okufiirizibwa eky'amabanja obutasasulwa amalogo gonna tugawangula kyawandiikibwa Bagalatiya 3:13 Kristo Yesu yatununula okuva mu bikolimo by'amateeka bwe yali omwavu abange abange n'atugagawaza tulumbagana ekikolimo etteeka lye baakuteekako toligagawala tolikwata ku sente toliraba mukisa penya kyokyomuliro kikyo kigenda lumba eddogo eryo erya namuzinda lumba eddogo lya namuzinda namuzinda w'obwavu namuzinda w'obwavu atambulira mu biwuka atambulira mu biyenje atambulira mu mbwa mu bisolo lumba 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 embwa eyo z'olaba lumba omusota ogwo lumba emisota egyo lumba emisota egyo namuzinda w'eddogo azinda amaka aleeta bwavu aleeta ndwadde aleeta amabanja aleeta kufiirizibwa atambaka penya kutula ejo emisota ejo njitema kyawandiikibwa teri ddogo eri Isirayiri akunoonya olunaku lwaleero eri eddogo tulirumba obwavu obw'ekika amabanja buleeta okugaanibwa lumba omwoyo gw'okugaanibwa tulumbagana omuzimu gw'okugaanibwa ngulumba ngugoba ngugobera ddala ngweyambula ngwekutulako agambye omwafu n'ebaganda biva mu kyawa mikwano gye gimwewala neeyambula obwavu neeyambula obwavu obwaleeta okugaanibwa obwaleeta okunyomebwa obwaleeta obutayagala
kutaliba pabwale tobuta simiba penya simbula musajja gwe yambule we yambule chikoli mocho bwafu lumba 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 chicho chigenda chigenda mulinyeria Yesu mwana katondo mlamo lumba tuchitema tuchiyuzaiza chileto kuganiba chileto kunyomebwa chileto kufiriziwa senta zita mungalo chirumba gana nchitema nchocho mlilo lumba musatogwa lumba musatogwa lumba soterio lidi esota ivamochika limira sente limira sente limira kuva tema kutula penya payo simbuka payo simbuka tukwacho mlilo mulinyeria Yesu mwana katondo mlamo kulumba gana emize mujetika heje jitambulira munte heje jitambulira mubafu heje jitambulira munte lumba emize mujetika emize mujetika heje tambulira munte heje tambulira mubafu tujirumba lumba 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 yambala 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 musa yambala lumba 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 musimu kwa dogoro wapo lumba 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 okujira musota okujira mbafu lumba lumba yambala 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 sabana amanye sabana amanye waluwa chigenda sabana amanye waluwa chigenda sabana amanye waluwa chigenda lumba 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 simbula simbula kutula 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 simbuka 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 fire edogoli obwavu ligome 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 ligenda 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 liajira musota liajira mutimba liajira mudigoba goba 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 oyo mufu kuwalota nane tobwavu musimbula simbula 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 uyaduka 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 obwavu bwachika lumba bwavu lumba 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 baje Jehova ali bafu buli omu yali mwafu nabagala kwavoza yambala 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 simbula waliwo mukyala asumulwa waliwo musajja asumulwa waliwo omulenzi asumulwa obwafu bugenda bweddogo obwafu bugenda bweddogo lumba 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 tewesasira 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 obadono nyamukama obadono nyamukama olwalero lwalunakulwo olwalero lwalunakulwo olwalero lwalunakulwo ta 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 lumba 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 liduka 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 dogo liduka dogo liduka dogo liduka dogo elio bwavu elia mkashitao elia sindika oyafuale omere mwavu ligobe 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 eyachuso mukisa eyachuso mukisa lumba lumba edogo ejira mosota lumba lumba timba yo lumba timba lumba timba lumba timba lumba timba ta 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 lumba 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 liduka dogo edogo liduka nga mitandisa okuduka liduka litira omuliro litira omuliro litira omuliro litira omuliro litira omuliro litira omuliro ayayaya litira omuliro litira omuliro litira omuliro litira omuliro litira omuliro litira omuliro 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 omulira gwocha dogo gwocha dogo gwocha dogo gwocha dogo omulira shatata baba ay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 a liduka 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 lifurume ngalozo shababa baba mukama yebazwe tupana tukubeddogo etula mungalo eliyo bwavu mudachi kapitu lukubedi fulme mbaja wabu bobosaba okunkumule ngalo ngabu oitua mulilo okunkumule ngalo ngabu oitua mulilo ligenda kugwa mulilo muli nye liyane edia Yesu kama antia Yesu edogo liyo na etula mungalo zangi kati mpito mulilo lifulume itua mulilo itua mulilo itua mulilo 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 kukumula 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 ayayayayaya kukumula ita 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 etula mungalo eliedogo etula mungalo fire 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 mulilo mulilo
Murira, dashika bi, liduka, lifuruma, kenda, pa, dashika ebulayemu, yongera, lidio, liduka, ayaya, liduka, lita. Hallelujah. Soko teke mikono jo mshifuba. Tumale okugala wenzi gizonna. Esale teddogo. Esale techikolimo. Bali matumale osigalawo. Tuito musaino muliro. Gukenda kwambula. Buli chebali bakutuzako. Teke mikono jo mshifuba. Gama taimu kama. Nzize masogo. Nga nene nya. Obutalibu tukirifu wange. Bwe natambuliramu na buli luggi lwonna bwe nagula ne nnyingiza eddogo mu bulamu bwange ne nnyingiza ekikolimo mu bulamu bwange oluggi lwonna olw'okuyisa abantu obubi olw'obwensi obw'obubbi bwe natambuliramu obulimba bwe natambuliramu ne nzigulawo oluggi ne nnyingiza emisimu egy'amalogo n'egy'ekika obusamize bwe twatambuliramu neenenya mu maaso go onsasire mukama olwaleero mukama naza n'omusaayi gwo ontukuze olwaleero gamba nti ayi mukama nzize mu maaso go nga neenenya ku lw'endagaano ze nakola zonna eri emizimu ne ze bankolera na buli nkwaso gye banzigyako ne bamponga eri emisimu na buli misimu egingobeera olw'ekika olw'amalogo neegaana ekika kyewaffe era nkyegaana nga nkifulumamu olwaleero gamba neegaana ekika eky'amafumbe nkyegaana n'emizizo n'obusolya n'obusozi gye basinziira olwaleero yesu mbyegaana era mbifuluma mbyegaana neegaana ekika nkifuluma olwaleero nnyingira mu kika ekipya ekya Ibulayimu ekya Isaaka ne Yakobo era nyingira mukisa ogwa mukama waffe Yesu wanika emikono gyo eddakiika eno yennyini Yesu akwawula mu kika kyewammwe Yesu akwawulako eddogo lye baakuloga akuyingiza mukisa simanyi w'oyimiridde ndaba mukwolesebwa nga mukama akomyawo omukisa gw'emirundi ebiri gwe baali baawaanyisa simanyi w'oyimiridde leba Yesu akomyawo omukisa semata gwe yali yawaanyisa leba Yesu wuyo akomyawo omukisa mu ngalaso olwaleero eddogo limaze okufuluma emidogo limaze okufuluma kati Yesu akomyawo jula akujjusa omukisa gwe baali baatwala akujjusa omukisa gwe baali baatwala akujjusa omukisa ogujula omukisa ogwo gwe baali baawaanyisa semadhali yawaanyisa omukisa n'aguwa abaana be gwe n'akuwa ebikolimo naye olwaleero wuyo akuddiza omukisa ogenda kudduka emisinde ogenda basookayo mu maaso gye baali baakusooka kubanga Yesu bw'akomyawo akomezaawo ddala wuyo akomyawo emirundi ebiri ayayayayayaya mukama akomyawo omukisa gwo ndagiro gw'omusota gw'obadde oloota ekiro ogwamira omukisa ogwamira amagenda
kale gwe musota gwe timba ulira chigambo cha Katonda bakumpaka amanyi nobuyinza chemba nkulumbagana kankukutula ta ta taba ta ta njagala esawa zino tukenda kwambala amanyi tulumbaga no musotogo ogwamira obugaggabwo ogwamira sente zo obagwaja lwa dogo obagwaja lwa chika kama ntia Yesu nyamba samani elio musota ogwamira obugaggabwo ange olwalero gubusesema emirundi musamba kale gwe timba eyamira obugaggabwo ange sesema sesema ses yambala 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 asiseme sesema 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 timba owechika owedogo sesema timba owechika owedogo timba owechika sesema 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 ayayayayaya uya sesema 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 visa ye sesema magenda sesema omulimu business sente sesema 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 uya sesema yeah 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 sesema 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 mugambe sesema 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 gwa timba sesema gwa timba sesema gwa timba sesema timba sesema timba sesema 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 wanike mikono jo gamba ntayimu kama na omufu yatwala ebyange yatwala sente zange olwalero ozita ozita yambala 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 rumba mufoyo rumba mufoyo yogera amanyage yogera amanyage yogera amanyage yogera amanyage lumba lumba mufoyo lumba mfugu walota gualoto ya mulumbe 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 lumba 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 aseseme sesema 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 pa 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 yeah wanike mikono jo omoyo mutukufu akomyawo ekyobwa Katonda ekyali kyakuggibwako akikomyawo emirundi ebiri jula omwoyo wa Mukama oyagula enzigi agambye anatukulembera ng'omuliro ogwokya kati akujjula agenda kukulembera ng'omuliro ogwokya agenda kuyisa abadde awazibu agenda kusookayo agenda kusookayo Mukama ogambye mu kyamateeka esula mulinyo olusooka onatukulembera ng'omuliro ogwokya Yesu tandika okulembera abantu bano oluŋŋamya ebigere byabwe awali omukisa gwabwe oluŋŋamya emikono gyabwe awali sente zaabwe omwoyo omutukuvu bambaza okuganja bambaza okuganja so kwate mufesio ina abantu bejagala okusabira kwate mufesio Mukama akwambula ekikuti ekyo yoweza fesi yeyo gikwate masoko ginyweze Mukama agala kuwa omwoyo wokuganja ayagala soka kukwambula kyebakwambaza ekidibo kyebakwambaza yibajawe bakwambaza ekidibo mujja okyeri yakwambaza ayagala kikwambula kyebaali bakwambaza ng'okyali mwana muto ayagala kikwambula kyo kigenda kigenda nyweza fesi kigenda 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 ekutiya iye kuvako ekutiya iye kuvako ekutiya iye kuvako yali yakudibya maaso g'abantu terina omwakwagala ne bogenda w'omuntu akukyawa terina omwakwagala ekutiya iye genda ekutiya iye genda ekutiya iye genda ekutiya iye genda pa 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 bana ba Mukama simanyi w'oyimiridde naye Mukama akuggyako ekutiya eyo olwalero omwami yali yakukyawa akulaba ng'ekisiimula akulaba ng'ekutiya naye kuvaako olwalero yegenda nsabira fesio Mukama agikyuse Mukama akyusa fesio Mukama akyusa fesio agikomyawo mu fesi eyasooka agikomya mu fesi eyasooka
mukama akudiza fesi ye asoka ngochali mwana mto akomya ofesa yo jewainanga emasa masa maso garantu akomya ofesa yo jebali bachusa akomya ofesa yo mukama akujusa tatu mwiza webintu yona komya ofesi za abana bazibali batwala baganje maso kone maso gabuli muntu yena Yesu ambazo kuganja mu maso kone maso gabuli muntu na yobana atukawo na Yesu gono tukawo unoba kulembera mu ofisi za amanye unoba kulembera mu ofisi za amanye bale mokula babo balabe guhanga bakulembera Yesu Kitange omuyiza w'ebintu byonna jusa abantu bano omwoyo w'okuganja bambaza omwoyo okuganja mu maaso ne mu maaso ga buli muntu buli obana atuka wona gona otukawo Katonda wange luŋŋamya ebigere by'abawali omukisa gwabwe okuva ne leero mukama bagenda okulinnya kati basinka n'omukisa gwabwe ogwali gw'abagibwako kale woneka nkusabire Katonda ayinza ebintu byonna kukwasa abaana bo babadde mu kunoonya mukama babadde mu kunoonya olwo basembyeyo nga basembye mu kifo nga bava kunoonya mukama naye buli saa gye basembye mukama buli omu akusabye essaala mukama Yesu giddemu baddemu mukama baddemu mukama okuva n'essaala kati bafune kye batakwatayo kasooka ng'enseebaawo bafuule mukama ng'obujulizi mu famire ze waabwe mukama bafuule amadaala kubana alinnya okulaba abe waabwe mukama bafuule amadaala Yesu bafuule amadaala Yesu Yesu abafuule amadaala Yesu abafuule amadaala buli mukwana alinnya okulaba Yesu Yesu abafuule amadaala yambala akufuula amadaala ŋŋambye akufuula amadaala mu famire ye wamwe mukama akufuula amadaala okuva n'essaawa yakati akufuula amadaala onoobeera bujulizi onoofuuka bujulizi beera bujulizi mu linnya erya Yesu kitange mbajjuza omwoyo omutukuvu era mbakwasiza era bakulembere balabye omukisa taata sitaani bwayita wansi bayise waggulu bwayita waggulu bayise wansi ŋŋaana bakafaya okubalumbagana babadde mu kunoonya leka mukama buli gwebabanja guli babanja mukama basulye mabanja be babanja mukama babasasule bategere ndiyo Katonda addamu okusaba kwaffe mu linnya erya Yesu haleluya jyakatambalako tukupe haleluya emirundi esatu jyakatambalako Haleluya emirundi esatu jayo tusibule ekikolimo ky'obwavu nga tusibule amalogo tusibule okukyayibwa n'okugandibwa jyakatambalako haleluya ogwokubiri haleluya ogusembayo haleluya webale Yesu webale mukama mukama akulembere ng'omuliro gwokya tuinawo